tambika tandise nsaba okuluma kutukwa saba sajja kabaka abalangira naba mbeja basava ne banava kansudenti mwenda muli bulungi ensonga zino zogala mu lulimi olwaffe Oluganda otalimu wadde vunya manya abanyoro baluwulira abatolo baluwulira kuba ebigambo bye njogera bino bikwatagana n'obwakabaka obulala obuli mu Uganda wadde twawula ennimi obulombolombo obuwangwa n'ennono ne buli kimu kimukwatako edda bwe twasomanga ne batuyigiriza nti omuntu omugwira yaani era omugwira baakwagaza kitana kyakwagaza kubanga aba ayagala w'oli w'abaakola ki w'aba abeera ngenda kubazaayo ko mu myaka ebekaddera mbategeeze gwe taata ayina endagaano ey'ettaka oba ekyapa ky'ekyettaka kikuume bulungi nnyo totegana ne baba gobye ku ttaka toyomba na muntu toyomba na muntu kubanga obudde bugenda ttuuka nga buli ttaka liriko ebyafaayo byalyo kituyita history. Museveni ali mu kwevulunga n'okweziribanga okukyusa buli kyayagala n'okuleeta abaseddekeza okujja okubeera ku ttaka lya Uganda bonna nga bwagala njala tegeeza mwenna abasajja n'abakazi abali mu Uganda mwegendereze nnyo ekibba ttaka n'ekisengula bantu kino ekintu kiteeketeeke. Museveni yateeka enkwezengeze buli kitundu kyonna ekya Uganda okusingira ddala mu Buganda wano mu Bunyoro Tooro ne Busoga ab'Busoga tebannakizuula naye bajja kizuula ng'obudde bugenze. Mulimu abasajja abajjanga banyalwana ne baituma amanya g'ebitundu ebyo ne bamanya n'ennimi ne bakola buli kimu naye nga si baabwe kitundu ekyo bye bayina emitima egisobola okukwata omuntu n'amutta ku lw'ekintu ky'amanyi naye tajja kiwangaalako kanjala bategeeza kansoke mbazzayokko katono kubanga ebbanga gye buvudde nkoze programu zino emyaka gugenda gwaku ttaano mbategeezezza emboga za Buganda ezitundiddwa mbategeezezza Abaganda abafudde olw'ensonga ezitakwatagana embuga buli kimu amasiro baani buli kimu kyonna amataka gatunda sina kyesoogedde buli kimu kyogedde era buli kimu kirabirwako naye kiri kye mbagambye nti omuntu yenna mu kalowooza agala ekitiibwa naye nga byokola si bya kitiibwa bwe wavudde okulya n'okukomba essowaani abantu bangi batula ku social media kuna mutwogera baga nti abasajja abaana abo tewa bakulu bitiibwa omukulu akulira ssabo so si mitwe gy'abantu n'ebitiibwa ebyali bimwekwekangamu ne mugamba nti anze ndi wa kitiibwa kanyambale kanzu ne kooti nga mulimu kubba ttaka lya Buganda nakusanyawo obulombolombo nannono ebyo tutayagala kumanya kubanga tulina okubwogerako ng'omusajja omunyolo omutoolo omulugwala omunyankole gwe yenna ali ongenda kukusaba kuuma endagaano yo ey'ettaka kuuma ekyapa kyo kuuma rekodi zo ez'ettaka ettaka liriko obuwandiike bwalyo bwasookawo teri musajja agenda kubba ttaka lyo ng'amanyi olunaku lwaguli ettaka tamanyi era endagaano yo gw'ogirina wadde anaagenda mulandiza akyusa ateeka ennaku z'omwezi zezimu teri lunaku lwe basobola kuyingiza byapa bibiri omulundi gumu nkiddamu taata ali ekyo oli mu Northern Uganda oli mu Eastern oli mu Western oli mu Central mukuume endagaano zammwe ez'ettaka mukuume ebyapa byammwe by'ettaka teri muntu asobola kukola ndagaano bbiri mu lunaku lwe lumu ettaka ne litundibwa mu lunaku lwe lumu ku ndagaano bbiri nga za njawulo tekisoboka kubeerako mukulu w'endagaano ekyo era ne ku kyapa kubeerako ekyapa ekyasookawo mother title ne transfer forms okujja obuyinza obwannannyini ku ttaka erimu bbu omuntu omulala ezo transfer forms tekisoboka. Museveni ayina akanyoomonyoomo ak'okukyusa ebyapa n'okubijjawo taata omala biseera ng'akunamira muzibe ettaka lya Bunyoro terigenda kuvaawo kubanga Bunyoro ebyabaleo myaka mingi nnyo ku bazungu baagirekawo ettaka ly'abatolo ligira sigala nga abato terigenda kuvaawo ettaka ly'omu Northern Uganda lisigala ly'aba Northern Uganda terigenda kuvaawo ery'omu East lisigala ly'aba Easterners ery'omu Central lisigala ly'Abaganda newankubadde lituliwako abantu okuva mu bitundu by'enjawulo ffe abatalinaako buzibu n'ettaka ly'omu bantu b'amaserengeta ba Uganda be tuyita ba Westerners lisigala ly'aba Westerners teririiko museddekezi kwata empapula zo zitereke bazzukulu bo oliba w'oli oba toliiwo bali lino n'ettaka eryo ng'ensi ekoze eki ng'ensi ekyuse lwaki mbagamba ebintu bino bwe tuddayoko wano wammanga wenjagala obategeeza ngenda batwala mu nsi ey'amaserengeta ga Africa gye muyita South Africa Africa mukita ti Africa gye bayita abazungu da continent oba olukalu olw'enzikiza olwakala ya fero n'ebirowoozo n'embeera zaffe naye abazungu baagezaako nnyo jeefu bitikamu namba kyagirimu ngenda kuzza mu ggwanga lya South Africa
banansi b'eggwanga lya batuufu bakaddugala aba South Africa. Naye mu kyasa ky'olukumi olusanvu, the 17th century, abasajja okuli aba Dutch be bayita ba Boers, okuli Abafalansa, okuli Abangereza, Abajamani, bajja mpola mpola ne batandika okutuuka mu ggwanga lya South Africa eri wansi ne batandika okutuula. Bano olw'okuba nti baali balina ebintu ebyenkulaakulana ebisinga ku bakaddugala, baatwala obuyinza ne babujja ku bakaddugala, ne batwala amataka ne batta nga bwe baagala. Ekiseera era nga bwe kiri baakolanga amakomera gano g'abaddugavu gano gaaki ne batakawo ne street wante muyitawo ng'emirimu gy'abazungu bokka ng'omuddugavu afuuse ekyenyinyalwa mu ggwangereza. Mu kyasa ky'olukumi olusanvu gye byatandikira, vamu bino eby'omukinaana bye tulabyeko bino nga tubalwanyisa apartheid byatandikira ddala mu 17th century nga bajja batawo mu South Africa batwala amataka. Kati njala sooka bategeeza. Aba South Africa bazze balwana mpaka lwe bwafuna obwetwaze nga Nelson Mandela ne banne bayyewo omubiri era abantu bangi abaafa. We twogerera ettaka lya South Africa erisinga obunyi ne farms zaabaddira bakaddugala. Era abazungu si bali mu kufuga eggwanga eryo, abaddugavu be bateekenga control n'okufuga eggwanga eryo n'amataka gabaddiziddwa. Kati gwe taata omunyolo, omunyankole, omukiga, omutoolo, omuganda, omusoga, omugisu, omukukusabini, mukaramoja, omuteeso, omuki, mukuume empapula zammwe nga muteekamu amaanyi okulwanyisa abasajja abaseddekezi. Omulimu gukyali munene nnyo. Bano abasajja balimba kubanga tumanyi wajja basibuka. Bagezezzaako nnyo okwebuzaabuza nga bafuka bana abo naye bamala biseera, mukuume ettaka lyammwe nga mulwana. Lwakuba nti ffe kye tulina ekimu, tuyinamu bapimpi, tuyinamu mbenkwezengezi tulyamu nga zirowooza zirina bali. Muganda wange akakookolo akako, muganda wange ndala kunnyonnyola, ensekere tetambula na kiku. N'emisota mulimu emisota egyerya. Kanjera kutegeeza, gwali mu kubega baddugavu bano bannayuganda ng'okolera Museveni era ng'olw'okuba olina akamundu bajja kulya kubanga toli omu ku bo. Naye ekiseera kigenda tutuuka nga buli kimu kirina okudda ku bannannyini kyo. Ngenda bategeeza mwenna abasajja Baganda abanyolo mwenna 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 buli omu nyweze empapula zo z'olina. Tayimu y'abana abasajja etuuse, ne mulekerawo okulya nkuzibwa n'okulya mu nsi yammwe olukwe nga bwe mbanyonyidde mu kikulologi ky'olwali. Bwe mba mulina obwo nga mutegeera buli muntu kakkanya entwingiriyo otegere nti eggwanga lyolina Uganda ly'eggwanga lyo. Togenda genda Kenya ofuuke munna Kenya, ekyo kikafuuwe bufufululufu. Togenda genda Tanzania ofuuke mu Tanzania, kikafuuwe bufufulufu. Togenda genda Rwanda ofuuke mu Rwanda, kikafuuwe. Togenda genda Congo ofuuke mu Congo nno. Togenda genda Sudani ofuuke mu Sudani. Ojja sigala ng'oli munnayuganda kati bw'oleka ensi eyo girwa nayo gyogerera ogenda kubeera mu nsi ki? Tolina kikuzaayo. South Africa okubanga abaddugavu bafuga ensi eyo, mugende musome history. Battibwa, baawambibwa, baatulugunyizibwa, baamala ne bazuukuka. Era mwalimu enkweze ng'ezaalyanga mu baddugavu bannaazi olukwe nga bakola emirimu gy'okubega abaddugavu ne baamala nabo ne babasaanyaawo era embeera neetera ne beddiza obuyinza bwabwe. Kati gwe Omunyarwanda ali eyo ali mu kagurupu ak'okusaanya Abaganda okubajja ku ttaka, Abanyoro, Abakiga, Abateeso bonna n'Abanyankole oligino, munnange omala biseera. Ekisooka, muli bangu baakutegeera. Ekyokubiri, muli bangu baakutegeera. Ekyokusatu, muli mayinja mmuceere omweru. Okubasenza teyali nsobi. Wonna we mujjumu teyali nsobi. Kwali kwagala okwakuba nti ffenna tuli bakaddugala. Naye mmwe mwefuula bakagubiru nti ate mwagala tufutubbalako olwo lutalo temujja dduwangula. Mukyalina amampandi kubanga mulina obumuntu. Mukyalina amampandi kubanga ekkooti ziri mu mmwe. Mukyayina amampande kubanga mukyasobola okukanga omuntu aleme kuzikira oba kwogera. Naye essaawa egenda ttuuka nga buli muntu alina okuddamu ekibuuzo kye bamubuuzizza mu kibuuzo ekituufu ky'alina okukiddiramu. Kale mwenna mbagamba, buli ali eyo teweetiririra, tandika okwogera ensonga zino nga bw'ozoogera. Ekisinga okutiisa abantu bano, baali bamanyi nti teri bantu bajja kwogera nsonga zino nga balowooza baakwata TV, baakwata radio, basasula bannamawulire obutongera ku nsonga zino n'ozisirikira
era nga babeyita ab'ebitiibwa bo bamanyi nti bakuyita ow'ekitiibwa tebamuddamu tebamubuuza abo baali batuvugidde ne bakutukwata akabadiya naye kasita baasanga tusobola okwogera gwe ne bw'onoovuma ky'oyagala nga kyenjagala nkimanyi y'ensonga lwaki ensi ezimu zaafuna bwetwaze kankuzeeko katono tugenze mu ggwanga erya Vietnam abaala olutalwayo ng'erwanagana n'Amerika baakolanga ebintu bingi nnyo omu Vietnam yalwanyisanga omumerika okufuna obwetwaze n'okweggyako ejjoobo baberanga n'empeke oba erinnyo lye baateekangamu obutwa obuttirawo ng'omumerika okukwata okujja mu information berumanga bwerumea nedakiika tewera aba agenze kye tuyita okwagala ensi era kati bali bulungi naye ggwe eyeeyita omuganda ofuta obadde mmengo otunze ettaka lya Buganda olimaze okyali Peter Mayiga otaddewo n'abalangira ababo ab'enkwezinga abatali batuufu otaddewo abambejja babo abatali batuufu osaanyizzaawo obuwangwa n'ennono bwa Buganda oli Muganda akyasaanya Obuganda ng'asaanya obulombolombo n'ennono oli Muganda akyatunda embuga okuli n'ensibuko y'abalangira ng'ate yafuwa obuyinza mulangira kati ggwe Obwakabaka ogenda kutula ku abagenda okudda ku Bwakabaka obuddako bagenda kujjawo obuyinza ng'obuyinza buva musaanyizzaawo abaana abaganda bali mu nsi yonna bateeyeeya batangalijja olw'okuba nti obuganda tebuteredde banyabo ne basebo kambategeeze ng'omuganda ali ku kyeyo ng'olina abaana bo tebategeerekeka ensobi teva ku ggwe ng'omuntu entamu eva waggulu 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 wennyini nti empewo za Buganda zonna bwe ziba teziteredde buli muntu yenna ne bw'onookwata ensimbi n'osamira oba osamirira bwereere kiringa bw'onookwata ng'otudde mu nnyumba yo wajuwa yalinga bulungi nnyo amasannyalaze ogasuubira amasannyalaze bwe gakendeera tekitegeeza nti ggwe appliance zo oba okozesa mu nnyo bikendeesiza amasannyalaze no kiba kiva ku nsibuko ku kiyira amasannyalaze gyeva bwe geeyongera obungi ne gasukka ku bintu bye gayina okuba nga gakozesa ebintu ebyo bibaluka omuzungu kyeyava ateekawo circuit breaker nti amasannyalaze bagayitirira obungi circuit breaker ijjako waliwo waliwo short circuit yonna nga waliwo ekintu kyonna ekigenda okukwata omuliro circuit breaker yejjaka n'empewo ezito we ziriri Obuganda n'obunyolo obuto buli abantu bali mu kutaaya empewo Museveni kye yasooka okumanya kiri ekintu kimu kwata enkwezi ng'oziteeke mu Bwakabaka obwo otuze mba Katikkiro otuze mu ab'emituba otuze mu ab'ebika batandika okukyankalanya empewo abamuzadde abalongo ne mubatwala basabire busabizi tomanyi mugaso gw'abalongo muyina abaana bakigongo temumanyi mugaso gw'abakigongo abamuzadde abaana nga bansonga temumanyi lwaki omwana oyo ali bwatyo kubanga tosobodde kumanya njagala ombuulire ng'oli musajja mukulu wano otegeera ogende bulango ombuuze ofiisi y'ennono yonna omuntu w'asobola okubuuza ekikwakata ku mpewo zonna ogindage nti weeri nga togenze mu minisitule kubanga ekyo kiwaani kubanga mu Mmengo mu Bulange oba mu Lubiri mwalibaddemu ofiisi nga yeebuuzibwako ku nsonga za Buganda ez'ennono buwangwa n'ennono ng'era waliwo n'endagiriro nti gwe kikinti kino gende waagundi yakola ku nsonga nga byonna weebiri tewali kati omuntu agenda kubeera wa eriyo abantu ng'agenda mu diaspora n'azaalira y'abaana bana bamufukidde kitutani lwaki abaana bamufukidde n'oboolitwala abantu basino bowa papa basabire ng'abaana bansonga omala biseera n'oboligende wa sheeka akusomera edduwa ng'abaana bansonga omala biseera ensonga teziba nnene nnyo ensibuko gye tusibuka ali obuzibu tosobola kwawula buwangwa ku muddugavu tosobola kwawula buwangwa ku muddugavu tosobola kwawula buwangwa ku muntu ekyo tebakulya ssente ne Bayibuli kennyini ekugamba sajja kudibya mpisa za nsi na olombolombo gw'agamba nti wazungu wala ebintu olina bya kizungu kanka kuteme kanka kulage wano olyoke wategeere ancestors Beloved dead, we call to you, we honor you, we remember you, now and in times to come. So be it.
oyo maguru meru akowora empewo zaabwe zibakume zibakolere buli kimu. Wezo wazirekayo teweebuuza lwaki buli kimu kisobye olyawo. Ebyoto mu Buganda twabikumanga era ebyoto bino biriko emizizo mingi nnyo. Y'ensonga lwaki ne bagamba okugabula ng'ogenda kugabula misambwa oba mizimu. Oyinza okukwata endiga oba embuzi ne mugiteeka ku musito ne mugyokya yonna neekalira ku muzi ku muliro ogwo. Oba okukwatanga ebyoto ne mukuma ebyoto ne mutandika okwogerako ensonga zammwe ne ziggwa. Oba okukuma ebyoto okubeera ebweru okwogera ku nsonga z'ekikoba eza famire n'okutwala obudde okunyumyamu ng'abantu. Mwe mukuma ekyoto mugamba nti kyalumbe bafudde. Kiikino era mbaddamu maye muwakana wakana nnyo ekyoto ky'abazungu. Ancestors, beloved dead, we call to you, we honor you, we remember you, now and in times to come. So be it. Kati gwe omusajja omusoga, omusajja omuganda, omusajja omunothana, omucholi, omulugwala, omunothana, omuyumwenda jamuli. Ngenda basaba ekigambo kimu. Temuvanga ku ndagaano ya buwangwa na nnono kubanga lyekkoffe namwe twasibuka, bajjajjaffe bwe baasibuka. Gw'olowooza lwaki ensi bw'etuuse yonna etabanguse. Tetwabanga na mataba mu Uganda. Tetwabanga na bikolo bya kusaddaaka eby'okutema abantu. N'ebikolo biriwo essaawa zino. Naye obuzibu buliwo, abasajja batwonoonedde buli kimu, tekyali muntu ategeera kati. Omuntu osanga omuntu yali ategeera nga yafuuka ekisekererwa, niyo mubuuza kyejja kufuula ekisekererwa tasobola kunnyonnyola. Omuntu gwali owa ekitiibwa takyali wa kitiibwa kubanga alina ekikyamu ekimuluko kuba tasobola kitegeera. Mudde muteeke ebigere emabega nga temunnagenda maaso. Museveni n'ejjene teribadde be muzannyirako. Bo tebayina busibuko na bufuna buddo. Ne bagenda ne banoonya ne bagenda okujja amaanyi agabasiriwaza. Ne munywa omwenge, ne mutandika n'okugwa bidiba kubanga temukyamanyi nsibuko yammwe. Simanyi oba akatambi kano nkalina. Kubanga akatambi kano ke nakozola lwa sekanda simbula. Mala okuloba ka video kano kakyali bukata kakyali mu tugende mu maaso. Bibi kukola tulina bingi. All right. Eno onotoloza nti yanywe onotoloza nti banywa mwengere batamira bano bana abaana bansonga nero okuba nti bakyalina bantu baba guidinga wabateeka mu mbeera. Chogamba we mukazi gwakutte nenga anywa pereja ya eyo mwenge ogu mwenge sewo mwenge gwabde ibere yo chegere ne bano banu na uliya bakale nenga jaba jale jitamiza toni kisiba batuyire bigundi ebizi ndo mwenge baba ngula bikamugulire bugulizi buno ndo mwenge mugulire biya yoyo baba gwe Rachi mbagambe nsonga zino era n'okubira omulanga Ssaabasajja Kabaka ebbanga lye mmaze nga nkola video zino okukyusa obukulembeze obuli emmengo n'okujja enkwezenge n'abantu abatalina mugaso mu Buganda kubanga Obuganda busaanawo tebusaanawo nti basse abantu obulombolombo n'ennono n'okuzunga n'okutawaana kw'abaana Abaganda n'okubanga tebakyasobola kubeerawo mu nsi
ensibuko yatabangulwa ensibuko yatabangulwa tetukyayina nsibuko zonna zaasaasaanyizibwa. So ng'edda Omuganda tewamalangaga mwetambaala nti ojja mumaka ng'otwala ettaka nedda era Omuganda teyamalanga gafa n'Obuganda tebwamalanga tambaalibwe bwe butyo naye kati ensibuko zonna okuva ku ntikko okutuuka wansi zonna zisaanyeewo kubanga twerabidde obuvuna obuddo bwaffe. Museveni n'akabinja kakaba seddekezi bandi bati batumanyira kutuuka ku linosi Mayiga ng'oli Mmengo ng'oli Nsole toli Muganda bati totula ku Buganda kufutubbalako bw'otyo otukokola emikolo egy'ekisiru n'okutandika okutambuza omulangira Ssemakookiro mulaga abantu mulaga abantu ng'omulagangaani era kigendererwa ki. Bassebo ne bannyabo nzize mbaga mumiro gisinga ti omusajja ono baamugoba ne mwagaana okutegeera. Omu ku bubonero obulaga nti omusajja ono baamugoba naye nga temujja butegeera kwe kuba nti Ssaabasajja Kabaka yeepena emikolo egisinga obungi agezezaako obbalaga obubonero bungi nti omusajja ono namukoowa. Naye nga bumanyi nti omuntu ng'akwesibyeko olw'okuba nti yali amanyi nti asimbye amakanda ayina okulemerawo. Nzize mbagamba nti abaseddekezi okuli Wassanya Kalu Charles Peter Mayiga, Yoseriti Bahabulwa, Janet Muhoozi, omukulu gwe bayita John Katende, Agnes Nabaloga, ne Sarah Kagere, n'abantu abalala balina enteekateeka esaanyawo Buganda. Naye ng'ojja mubuuza kiki ekikulwanya olutalo olusaanyawo Buganda tasobola kikubulya kubanga abantu balina enge. Nabagamba empologoma ento terina kulabikirwako wantu wonna okujjako nga kitayi waayo yabonese nayo. Okulaga Ssemakookiro eri Obuganda nga Ssaabasajja Kabaka agaanye okulabikako ekyo Ssaabasajja Kabaka si yakikola. Kigendwa kya Mayiga okutandika obbasiga ekifaananyi Kabaka waatali Ssemakookiro abeera ki waali. Naye njagala nsooke mbazze okukatuna ku lunaku olwasatu mu olumu nga tuggala omwaka oguwedde guno gwe tukubye olukuu mu butwe. Ssaabasajja Kabaka yalabikako ng'ebula essaawa mbale omwaka guggalibwewo olw'okuba ntayagala kwesembereza bantu bonna baalina baabakyamu yagaana okulabikako. Wassanya olw'okuba nti amanyi empologoma eno gy'ebeera yagenda n'agikukunulayo era n'aleeta n'omukyalo oyo eyita Omumbejja Buganda Agnes Nabaloga atali wa nsonga kubanga n'ensonga zaakolebwa ku muntu mulala gwe saagala kwogerako wano ku midiya ye neyefubitikawo ng'akajonjo. Nabagamba akajonjo kakwate wantu buli muntu w'asobola okulaba. Omukyalo ono okumanya nti ekiswaza omugagga kwe kutanako entula. Obuganda bumanyikiddwa bulungi nnyo nti omukyala yenna ajja awoomye mu busuuti bulungi nnyo. Omukyalo ono yajja yeesaze siriwale kikulaga kikolwa ki kyokka nga ye lubuga. Omukyalo ono ku lunaku lwagamba nti Ssaabasajja Kabaka yamusindise kubanga ono ke kamu kabinja kali akamayiga era emikolo gyonna n'ennyimba z'amazaalibwa ezaaliwo Ssaabasajja Kabaka yagaana okujja era omukyalo ono yajja azaabonekera ku mikolo mingi nnyo n'emikolo egibaddeyo mu makerezia Ssaabasajja adalina okulabikira ngeri ono yajja. Omukyalo ono obukuswala okuli yajja yambadde siriwale mpale mbaya mu lubiri kyokka onoogaano obulombolombo bwa Baganda bugamba nti omukyala yenna ng'ojja okuyingira olubiri lwa Ssekabaka Mmengo oba ku mukolo gwa Buganda gwonna toyambala mpale zino ezammwe yajja yeesaze siriwale bulungi nnyo mwagira bulungi nnyo siga nti muwaayiriza obaka bwe yasoma bwabwe nga bo ne mukwano gwe Mayiga n'oleeta empologoma ekiswaza omugagga kwe kutanake bw'obanga waleeta empologoma ento mu kifaananyi osiga ekifaananyi nti Ssaabasajja Kabaka y'oyo aliwo ekisumuluzo waki wakikwasa lubuga. Waleeta okulaga Obuganda ndi y'empologoma eriwo lwaki ekisumuluzo wakikwasa lubuga ng'ate okimanyi lubuga si yateekeddwa okubeera mu bigere bya Ssaabasajja Kabaka. Ye kuwaleeta omulaba aseka bulungi nnyo ng'akutunuulidde mu lusanyufu nnyo kiki wuuyo mule musajja wattu kubanga naye amanyi emizanyo gyammwe lwakusirika. Tunuulira feesi y'empologoma ento bw'etunula wuuyo lwaki ekisomozo tewakikwasa ye musiga ekifaananyi
nemo kisigire gwanga na abaganda kubanga mmanyi mission ya mwenteke teke nti gwe singe mpologoma eserera gofuko mukuza ojja kuza banyoko oba abazukulu bo so si ba muganda okalya dakadada na ye mayiga ojja funa choyagala ku lwabaganda abali ddawo n'abasubira okubeera wessaawa zino abamu batandise okukyuka endowooza gwoyinza okuluzayala sanyawo ssaabasajja kabaka nina wessaawe nabagenda kusaanyaawo ekyo kyon kigambo ebeera ng'okimanyi kubanga tukooye vulugu mwaddira ettaka lya buganda lyonna lyonna ebyapa ne mubyambazaako ebyapa bya mailoland private mailoland ne mulitunda n'abaligula mwenna mbasaasidde kubanga kyetugamba nti obwongo bwente tebusobola kubeera mu bantu era bw'olowooza ng'ente ng'onywa amata obeera ng'ente gwe tosobola kuŋŋamba nti okimanyi nti Mailoland mu Buganda ttaka lya Baganda ettaka lya Baganda gwe n'ojja n'ogula ettaka ng'okimanyi nti mbuga ya Buganda n'okwata ssente n'oziwaayo kyovula muzimbi z'apartiment mu bifo by'ennono baganye okuzipangisaamu muzimbi ezigguloofa mu bifo by'ennono emizimu gisiira gikaba amayumba ga mugona gaafuuka bifulukwa naye temusobola kutegeera mukyagula mataka oyo kennyini Mayiga asula atambula alinga musezi ki ekimutambuza ng'ate agamba amanyi ennono togimanyi kanjira bategeeza mwenna embeera nga bw'eri bana abasajja kye bakola bakola kikyamu naye nkunnyonnyola ne nkugamba nti ebintu bya Buganda bizibu abyepankako gw'oswala kubanga empoo za Buganda ziringa bire bibeera mu bbanga n'ebinywera wansi nkiddamu empoo za Buganda ziringa bire bibeera mu bbanga n'ebinywera wansi bwe bizitoowerera ne biyiika y'enkuba gy'olaba kati y'embeera eriwo mwenemunaakwata ettaka lya Buganda mulisaanyawo ne mulitwala babu we mukootakoota ga mugwalumonde zonna embuga mwagala zisaanyaawo naye jjukira nabagambye mwonoona mwonoonyi naye temusaanyaawo lwaki mwonoona okusaanyawo embuga ya Buganda emu nga yali yawangibwa bulungi nnyo nga ne buli kimu kimu ekiri n'abagikulira weebali gw'oba ojja n'ogisaanyawo n'ogitemawo oba tojjewo mpooza Buganda oba osaanyizaawo ebyo ebikozesebwa abali mu kifo ekyo n'empewo z'empewo zisenguka era bwe zirimala ziridda ne zituula ku muntu omulala kyeyava bagamba nti lubaale yeenoonyeza entebe ye ate bw'ali kutta ng'ojeemye ate alikwata omulala eyo y'enkola eriwo ekizibu kye tujja osanga nti omuntu okusaanyawo embuga okozesa ssente ntono nnyo fe okuzzaawo embuga kyetaagisa ensimbi nnyingi nnyo n'obudde kiringa omulogo omulogo ayinza okukozesa omutwalo gumu okkuloga gw'ogenda okwerogolola kikwetaagisa akakadde kamu n'ekitundu ku bukadde butaano sinakindi oddugulamu obulamu oba muntegeerekese Museveni okusaanyawo ettaka lya okusaanya embuga za Buganda n'ebyafa bya Uganda oyinza okuloza nti ogobolodde era okikubye nedda abazungu baakikolako ne balemwa ate ng'obudde bukuwedde wabula osiga nsigo mbi ffe ky'otukolako kimu nti tugenda ssanga obudde obuzibu n'ensimbi okuzzaawo ebintu ebyo nga gw'okozesa ssente entono nnyo bisaanyaawo naye kijja tutwalira obudde n'ensimbi okubizzaawo kitegedde bulungi nnyo kati mwe abagenda bazunga basanya empewo za Buganda n'embuga za Buganda mumala biseera ng'akunamira muzibe tagenda kukulaba mukitegedde bulungi nnyo kyemukola kiri ekintu kimu mutataaganya abaganda bwe mutataaganya naye abaganda kitengejja buli mugga buli nnyanja atuulawo nkiddamu abaganda kitengejja ku mugga akwatirawo ku nnyanja akwatirawo ku kitoga akwatirawo ku luzza akwatirawo y'ensonga lwaki bwe mutuuza enkuŋŋaana zammwe Nono omusezi lwabo bwe yagamba the only problem we have is Baganda. We've tried to squeeze them but we failed because they can survive even on a small amount of money. But the rest of the country we shall squeeze them but the problem is Baganda. They can survive even if they remain with small money. Ekyo nammwe mutula mu meeting zammwe ne mukyogera nti Abaganda ne bw'omunyigiriza omugye amazzi mu nviiri nti gaveemu ajja sigalawo mukimanyi kati bwe muba mukimanyi kiki ekibafundikiza ennyuma mutandika okusindikiza abaganda bave ku ttaka lya betagenda kusengu kati kizibu nnyo
Ewa kubade tuina mwe mpweze nge. Bibeira mkubaba ulifamile bila mwe mwuralu. Neto manye luachi ya naluka. Kati abanalu betulina. Aba tulide mwe mkwe. Aba daku media. Neba we mura. Neba guwa mwesa. Ngamba wa densimbi. Bogele obu ganda. Bavumo obu ganda. Bawe mure. Bambarenga iba agala. Echo cho. Chiso bolo kubeira ukubanga. Bulifamile mbira mwe mtu omono nefu. Nebo mbuza luachi ya yono oneka. Ensonga family ebejimanyi kati namwe mutula mu meeting za mwene mugati omuganda is the oldest obstacle and the problem we have. We've tried to squeeze them but they can even survive on little money but the rest we can control them. Echo muchogera meeting za muchimanyi uchitegedde kati mbanga muchimanyi mwandi badde mwesonyuwa abaganda. Mwandi badde mwesonyuwa abatoolo, mwandi badde mwesonyuwa abanyankole, mwandi badde mwesonyuwa abasoga, mwandi badde mwesonyuwa eggwanga Uganda. Ne mutuula butuuzi nga abantu abagenyi abazze okulindirira babagabule. Naye ne bw'onoolira mu ssowaani ya nannyinimu tekikufuula nannyinimu. Ne bw'oneeganzika ku muka nannyinimu togenda kufuuka nannyinimu. Ne bw'onootwala ettaka lya Uganda togenda kufuuka munna Uganda kubanga ssemateeka 215. Mwakwata mukwate ngachusa Bible jatawandika oba ntegerekese oba ntegerekese haya Nsaba kuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka. Omulungi omulala. Nebo bandabagire Kabaka wali kuno. Kuno kusaba kwange mbwomevu. Tuli Baganda. Abazaalibwa mu Buganda. Abalina ensibuko. Tuyina. Buli kimu ekyetaagisa okubeera eggwanga. Ng'ekikulu kya bonna. Bwe bulombolombo n'ennono. Obukulembeze. Obusibuka wansi kumiranira mpaka waggulu kubikola. Tulina oluyimba lw'eggwanga lutuyita ekitiibwa kya Buganda. Tulina bendeweera. Tulina n'olulimi ky'ekintu ekikulu. Naye ngenda ssaba mwenna abasajja n'abakazi abali mu Buganda. Okusingira ddala nsaba okuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka. Nsaba n'okutegeeza Maama Nagginda Sylvia Luswata. Obuganda obera ebibuuzo bingi nnyo ebiseera bisinga singa abeerawo ekintu kyonna ekikoleddwa. Tukimanyi nti abantu abamu kyalina ekifaananyi ekiraga nti omuntu bw'ayogera Olungereza y'abasinga okutegeera naye si kyekikulu. Olungereza lulimi ng'ennimi endala. Nalabyeko ssebo omumbejja Ssanga lya Mbogo nga asindikiddwa okujja okugulawo ekisaakaate ky'omwaka guno eri abo n'abaana Abaganda n'abatali Baganda abaagala okuyiga obulombolombo n'ennono wa Buganda. Naye bwe yabadde ng'ayogerako eri abaana bonna abazze okugulawo yakozesezza olulimi Olungereza ekintu ekimenya obulombolombo n'ennono bwa Buganda nedda. Nsaba Maama Nabagereka ne taata Ssaabasajja Kabaka ekintu kino mutuyambe kirabya mu kifaananyi kiradanyira kino ekifaananyi kisiigira abantu abalala ab'ennono. Titosobola kuddira omumbejja omulamba nga tasobola kubeerawo nti asobola okwogera olulimi olulwe olw'obwabwobwe mu baana bazze okuggulirawo obubakoobo kiba kimenya mateeka ag'obulombolombo n'ennono. Era omuzungu asigala atunuulira nti olaana bennyini bannyini lulimi olusibuka mu bo tumaze obbawo aba batandise okwogera Olungereza ate mu nsi eyaabo kitegeeza kyetuliko kinene nnyo. Ngenda kusaba taata Ssaabasajja Kabaka Maama Sylvia Nagginda. Omulundi oguddako mba musindika omuntu yenna agenda okwogera eri Obuganda. Naddala ku baana ab'engoma. Balekeraawo okukozesa olulimi olufuutifuuti Olungereza. Kiba kiraga ekifaananyi ekirala nnyo eri abaana. Ate kiba kiwa omuziziko omulungi abazungu n'abaana abatamanya ngamba okusaanyawo ennimi zaffe. Singa ate Obuganda bwennyini bukozesa Olungereza. Tuba tweyetabye mu kujja olulimi lwaffe olw'abajjajjaffe. Bien yogira ko sibya kuwairiza oba kabogono eri yabadde ensobi
We are grateful for this partnership that the Namakereka Development Foundation is getting today from MTN Momo. This is particularly important because of its significance in terms of nurturing the generation of Uganda and the values of the Obutulam. Our flagship program, the Sakatecha Namakereka, is a tool critical for reviving our traditional values and should be rallying point of all Ugandan children and youth as we navigate through life. Just like in sports, the Obuntulam values can be found in the Sakatecha Namakereka, such as tenacity, teamwork, and integrity, equality, empathy. Sebo omumbeja sanga yambogo. Oluzungu lwa yogede lulungi nyo. Nesilo lulimiru wo. Olwene nonobu wangwa. Elaje nsongarachi. Ekisakate. Tosobola kichu usamu luzungu. Necha mama wo. Obecha naba gerika. So ilachu vula mtechite. Ekisakate naba gerika. Kuka. Ebi ntumi nubitu buzabuza. Ngera tuwele bantu balambolo kufungu songa zino. Katibu waga ekisakate naba gerika. Kati. Omwana ayagala okuyiga Oluganda olutuufu kati noye eri yennyini gwe wagambye gwadde oyogera nabantu abalusindikira obubaka ekisooka kinyabagereka kyeki ate bw'omaliriza eno waliwo akwebaza mu Luganda kati kitegeeza mutuleetera obuzibu n'okubaako ebintu bye tulina okwogera oli bwatunalooza nti twayika windows ffenna no kankadde bulungi mukawulire kankaze bulungi kona mukawule bulungi nnyo. We are grateful for this partnership that the Namakereka Development Foundation is getting today from MTN Momo. Mm-hmm. This is particularly important because of its significance in terms of nurturing the generation of Uganda and the values of the Obutulam. Our flagship program, the Sakatecha Namakereka, is a tool critical for reviving our traditional values and should be rallying point of all Ugandan children and youth as we navigate through life. Just like in sports, the Obuntulam values can be found in the Sakatecha Namakereka, such as tenacity, teamwork, and integrity, equality, empathy, and leadership around each other. We are looking forward to the maturing benefit partnership with MTN Momo. The partnership between the foundation and MTN is built on aligning objectives shared by the two organizations, which can include uplifting communities and rallying around what has emerged as important global causes and concerns such as youth and children. I look forward to many more years working with you. Thank you very much. Yakwebaziza mu Luganda, tweyanziza nnyo Sebo. Oloza lwaki yakwebaziza mu Luzungu. Kubanga eyakuleese ku mukolo teyakubulidde kikyakwogera mwe bateddewo ekifaananyi okufuula Obuganda nti Obuganda bwava dda ku mulamwa buno obubonero obulaga nti abantu abatudde mmengo abetuyita ba administrator Ssaabasajja Kabaka bye yayazika obuyinza batwala Obuganda mu ntata. Omumbejja olina kubeera kimuli kya Buganda ekyokulabirako nti mmwe mugenda okuddako omutendera omulala ogw'Abaganda bagenda okuddako kati bobanga oli mumbejja ng'ogenda otambulirwako ensonga za Buganda ez'emyaka egijja ffe otutabeere n'abaddako batagenda kubeera owe banaabeera tusuubire nti tulinawo Buganda awo Oluganda we lulyawo obulombolombo n'ennono we bulyawo. Yenna a managing a controlling omuntu yenna akwasaganya era omuteesiteesi w'omumbejja sanga lya mbogo katalina bakufumule ku mulimu nga nina bugisi mufungize oba waaye ebbaluwa yo erekulira omulimu ogwo era abasajja n'abakyala abalangira n'abambejja b'ensonga abenkanamu mutuyambe bwe tubanga tugenda kufuna Obuganda obuliddako obukyagoberera obulombolombo n'ennono omuntu akwasaganya omumbejja katalina sanga lya mbogo agobwe ku mulimu oba bawandiika omuntu omulala tuva ku mulamwa
Nebono yogera luzungu n'olufuweta n'olusingo nguli n'abakyala wa Bungereza Queen agalabidde mu lubiri lwa jjajjaabe. Tolifuuka Mungereza. Ekikufuula munnansi omutuufu ow'ensi eyo lwe lulimi lwo lw'oyogera. Y'ensonga lwaki bwe tusenguka tuva gye tuva tujja okunoonya kigula amagala eddiba. Tuba tulina okukwasaganya ennimi z'abana abantu okutegeera kye bakugamba n'ekyoyagala. Era bakugamba oli waddembe okuluyiga oba odduleka naye olina by'ofiirwa. Ky'ensonga lwaki ensi ezikulaakulanye buli kimu kye bakola bakikola mu nnimi zaabwe. Kati ffe bwe tunaafiirwa olulimi lwaffe mwagala tuzzeeko ki? Si Mutanzania tengera kwogera Luswahili. Siri Munnakenya tengera kwogera Luswahili. Ndi Muganda nina kwogera Luganda. Naye bw'olaba empagi enkulu eya Buganda esookerwako, we twandigambye nti Oluganda bwe lutandikira, ng'efubutuka Olungereza, olusingo lwa nnabakyala wa Bungereza, tuba tulumbya bya nswa nga n'olumbe lwaya byodda. Mmanyi emboozi eno eyinza obutasanyusa bantu bamu. Ngambagana, tuli mu mbeera ya .com era oba ekyasa eky'amakumi abiri mu ebiri. Mbamanyi abo nabo gye bali. Naye beerabidde nti okusula mu ggalaji tekikufuula mmotoka. Okulwa ku nnyumba za landiro tekikufuula nnyini nnyumba ezo. Okutambula n'omulangira tekikufuula mulangira. Oba okutambula n'omubejja tekikufuula mumbejja. Baba buulira omwana waabo bwe nga omunaku amate okunkumula. Ekifudde ensi zino ez'amaanyi kulemera ku nnimi zaabwe na bulombolombo na nnono. Naye ffe bwe tunanga twefudde enkyekubiri nga buli asanga atuteekamu kyayagala, buli asanga atuteekamu kyayagala, kati ennaku zino naye mubuukidde Luchina. Omuchina akwagaza ki? Tena kyakwagaza. Gireka yejje gwe njagala kuwa ekifaananyi ky'okulabirako. Singa osanga magulu meeru na magoya. Omanyi omulowooza nti omuzungu bamuyita white. Teri muntu gwe bayita white. Ekyo kibayita white mukimanyi. Ekyo. Kino kibayita white. Yeno yekkala enjeru. Kino kibayita ekyeru kyo. Waliyo omuzungu ng'afaana bw'ati. Waliyo omuzungu afaana bw'ati. Gwe muyita white. Si beeru. Bano bannamagoya. Bannamagoya. Kati gwe naawe magulu meeru. Namagoya bakusanga n'akuyitanga black oba kaddugala. Mugambo ompisa ekintu kikyamu nnyo. Gwe bayita kaddugala ye muntu alina olususu oluddugavu. Bwe basajja abadinka. Oyo gwe bayita black. Nga naawe kennyini naawe. Bakulaba nti naawe kennyini nga oli mweru mu bo. Kati gwe tobeera gwe tweyita mweru. Gw'oli wakatakketakke gwe tuyita chocolate. Nga langi yo yakatakketakke kye kikufuula. Omuzungu bw'akuyita nga bulaaka nga toli mu kkala z'abali abadinka. Togezanga n'oyita banedda. Kino nkikusomesa olwa teriyo omuzungu gwe muyita bakwayite. Kino kye bayita ekyeyo. Njawuleteyo omuzungu ng'afaana bw'ati nga mweru taliyo. Awa namagoya. Genda okwate namagoya oyina omwana awootudde mukwano gwo mwasu namagoya mukwate omuteke n'omuzungu. Mukwate omuteke n'omuzungu. Y'ensonga lwaki bo bwe bajja mbudde buno obwokya bwe bayita sama obw'omusana babwagala nnyo. Kubanga bafuna omubiri gwabwe gukyukako gubabuka. Ne gobadde mu kasana emyaka 78 tokyukako. Era gwe bw'onyiiga bakulaba asooka kutwakaasi butwakaasi. Niyo omuzungu bw'anyiiga akyuka kkala. Abadde namagoya n'atandika okumyufuwala n'atandika emisuwa ne gijja n'atandika okumyufuwala n'afuuka omumyufu gwe bayita omuzungu anyiiza atwakaala. Ng'omuddugavu ne bw'onda otwakaala. Bakulabulayo ng'amaaso geepise. Otandise okusuukira nga omwenge omusu oguli mu kidomola gwe banyenyezzaamu ng'olwo onyiize bakola nti kati onyiize. Naye nga tebasobola kukulabako bw'oli nti kati akyuse kkala nno. Mugundi ebintu bino mbitegeere bulungi nnyo. Tuli baddugavu ate twagala ensi zaffe. Okitegedde bulungi nnyo? Omuntu gwe bayita omuddugavu y'obbali abadinka nga nayo kennyini omuntu n'aboyi muddugavu.
oyo gwe bayita omuddugavu. Kati mwe mwe kikanga nze n'abantu muli bakatakketakke betuyita abakatakketakke bemuyita ba bulawuni mubeera bakatakketakke. Omuzungu yandibadde akuyita chokoleti kubanga era kkalayo eno gy'olaba eno efaana chokoleti, okitegedde? Kati gwe bakugamba oyogera oluzungu olusinga queen gwe nalwa kuteekamu obwongo obugamba nti amanyi oluzungu yategeera nkutemye nkakutemye ekyo kifu. So y'ensonga lwaki mbagamba nti tulina okubeera abagenderevu nnyo mu bintu bye tukola ne bitwogera. Mu nsonga ezo ngenda kusaba okuluma kutuuka Ssaabasajja Kabaka omusaba ebintu bingi ng'oggyeko okuba nti abalangira n'abambejja abasinga obungi kati nsowole abasaana okuteekamu akasengejja abakulu b'ebika naye ensonga enkulu abaganda bonna bali mu bbanga. Ekibafudde abali mu bbanga nti kasite entabiro y'empewo zonna gye ziyina okuba nga zisibuka wakyankalamu buli Muganda yenna abeera mu kyankalamu. Amataka go bagenda gatwala, embiri bagenda zisaanyaawo, naye entabiro y'Obuganda n'Abaganda bonna ekisinga okubaleetedde obuzibu ssaawa zino y'ensibuka y'empewo eziyina okubakuuma. Y'ensonga lwaki ennaku zino osanga omuntu ng'atangalijja naye nga omusaka ku social media kuno baafuna essimu tasengeja bigambo byayogera awalabuka buwalabuzi bikigamba kyo Omuganda teyayisanga kigambo ekyo era kyabanga kivve ekigambo ky'okuwumula olw'okuba nti tebakyayina nsa wadde akakunta obwongo bwabutwala bali mu bbanga batangalijja bwe buzibu bwe tulina Ssaabasajja Kabaka. Ebisigadde bira tubyogedde obirabyeko n'ebirala okyabiraba naye entabiro y'Abaganda bonna z'empewo zaabwe. Bagezezzaako basajja battu ne bakazi baabwe okwetambulira naye ensibuko. Kyangu nnyo omuntu okutambula nga bakusibye kantuntunu ng'omuntu okweguli ojja kutomera. Ne woguddwa akatambaala osobola okutambula wonna w'olaba n'olaba n'ensi nga bw'efaanana. Essaawa zino Abaganda basibiddwa akatambaala ku maaso tebalina gye balaga tebalina kye balaba. Songa zonna tuzoogedde naye ng'ekizibu kivaawa ku nsibuko wali ku ntikko enkulu eya Buganda. Awo tuvuddeko katuyiteko ko wansi era wammanga. Okubba ettaka kungi, buli kimu kitwaliddwa, okuwamba Abaganda kugenda mu maaso, buli omu akuzanyiramu firimu gy'azanyiramu. Kati buno obubaka njala bugende eri mwenna abasajja bali mu gavumenti y'omumpembe n'abapeera ku social media nga mwogere bitakwatagana. Mu nnono n'obuwangwa owaffe owabaganda ne bannayuganda ffenna, nazzi kuno nga bwe tufiirwa omuntu tunyololamu ffenna ab'oluganda ako n'ebikwalo n'abantu b'omu kitundu era bwe kyali. Ekyo kye bayita ekitiibwa kye bawa omuntu ng'afudde. Naye olw'okuba nti mutusize kifaananyi nti kati okufa n'okuwamba si mawulire era nga mu okubeerawo kwa basajja abagwira n'abawagira NRM kwekutta n'okuwamba n'okutulugunya, bwe tuvaayo okwogera ku nsonga ezimu ga nti abaana abo boogera nnyo nibo boogera si bituufu ne mutuyita ba hooligans. Olw'okuba nti tukimanyi nti gavumenti bw'ebeera mu buyinza ekozesa buli muntu yenna yeetaaza okubeera omusiru nkiddamu. Olw'okuba nti gavumenti bw'ebeera mu buyinza ekozesa buli muntu yenna eyandyetaaza okubeera omusiru olw'ensimbi zabawa. Kati ffe abakuba emirango egitakungula ku lw'ensi yaffe etabadde mbutabanko na kuwamba na kutta mutufuula basiru. Kansoke mbasomere akantu kano then ndyoke mbavire ku ntono tusimbule we mwagala kuba wedda mwina we mwagala. Katusimbule wano. Kano kagenda kujja ekifo ku maaso. Akantu kano ngenda kasoma njala kakujja ekifo ku maaso owulira bulungi nnyo.
katambula bwe kati. Mugenda tegera. Lwaki abantu boogera ensonga entuufu battibwa. Ate lwaki aboogera ebikyamu baweebwa obukuumi ne basigala nga bakuumiddwa. Kulira bulungi nnyo. Tuzze tubagamba nti okuva mu 1986 okutuuka leero abantu bangi battiddwa olw'okwogera amazima. Aboogera ebikyamu be baliwo ne bawera platform. Ono wamu yawandiika olugero luno nga lusoma bwe luti. Luli mu luzungu era gezaako dduzza mu Luganda ne mu mpeemu akadde. Bakugamba bwe bati. Mu 1989 nga wakyaliwo ekibinja ekyali mu Uganda ekya RPF stroke A RPFA mu lukungaana olwatuula emuyenga ku ttanka hilwe Kampala. Bwe njogera ku RPF kitegeeza mba njogera ku bayeekera abaali aba Museveni abaalwana mu 1986 ne bawangula ne babeerako mu gavumenti ya Museveni ne batandika okuteekateeka okudde waabwe Rwanda. Bintu bino birimu kati mbisoma mbijja mu Luzungu mbivula mu Luganda nga nkozesa omutwe guno bangu nnyo. Bisoma bwe biti. Mu 1989 nga wakyaliwo ekibinja ky'abayeekera ekyali mu Uganda ekya RPF stroke nga ebagan kasaze A. Mu meeting yatule emuyenga ku ttanka hilwe Kampala. Mwalimu omusajja gwe bayitanga Major Peter Bayingana. Yayina ekintu ye kye yali abala kye bataalaba ku Pilato. Yagamba banne nti Pilato engalabi ye si nnungi nnyo. Engalabi ya Pilato erimu akajabangu. Era si mulungi nnyo kulembera kibiina kyonna. Oba okuba nti aweebwa obuyinza okukulembera olutabaalo oba ekintu kyonna ekyetaagisaamu okuba nti kikulemberwa abantu. Yagamba banne nti Pilato alina obuzibu mutwe alina akajabangu. Era mulungi nnyo mu kulimba. Ebigambo byogera omusajja gwe bayitanga Major Peter Bayingana. Katika mabadi ya mu Luzungu wali. In 1989 during an RPF stroke A meeting in Muyenga Tanka Hill Kampala, Major Peter Bayingana noted that Pilato isn't physically and mentally fit to lead any organization, anything or command a military section. His mental case with an art of lying and intrigue. Biyabiribi yansu soko gena muruganda, tugenda maso. Major Dr. Peter Bayingana yagamba ebigambo byange bino byenjogedde si bya luvuvu mu lugambo. Ekitufu kiri nti Pilato agenda atambuza olugambo olutali ku mitwe na magulu mu basirikale n'aba NRA era ng'embeera ye si nnungi kubanga akola ki abeerako ekintu kyonna kyakola. Akunawo kankabaddiremu. Major Dr. Peter Bayingana said those words in reaction to rumors that Major Paul Kagame was spreading among Rwanda military officers within ARA diabolic characters assassination rumor mongering against Major Peter Bayingana. Olu yamusigange Tommy. Mu mbeera ey'obukessi Major Pilato yagenda ng'abuulira buli muntu yenna gwakuba essimu sookoleke yagenda ng'abuulira abantu bonna naye kanka basomere mu luzungu kuba kajja twala obudde ate ng'obudde tulina butono kanka basomere mu luzungu n'akavuunula. Major Peter Bayingana said those words in reaction to rumors that Major Paul Kagame was spreading rumors against military officers within LRA diabolic characters assassination during rumors mongering Kagame was telling whoever Munyarwanda he would like to talk that Major Peter Bayingana was undermining General Fred Brejema had deep-seated in ambitions of leading the newly born organization APF stroke A and which wasn't true.
On that Saturday evening in 1989, at a house in Muyenga Tank Hill, Kampala, in the response of senior RPF stroke members, that including Afande Frederick Rejema, and some are still alive, a soft-spoken Major Peter Bayingana stood up and addressed the rumors. Major Paul Bayingana told Major Paul Kagame in his own eyes to stop his acidic lies and concluded his long presentation with the words that Paul Kagame isn't physically and mentally fit to lead any organization, anything, or command a military section, his mental case with the art of lying and intrigue. In 1990, Major Dr. Paul Bayingana met his brutal fete movie-styled assassination that was planned, commanded by Paul Kagame, for merely having reservation on mental status of Paul Kagame to lead anything. Before his brutal assassination, Major Dr. Peter Bayingana was the deputy general to Fred Rejema in Rwanda Patriotic Army. General Fred Rejema and his deputy Major General Peter Bayingana were brutally eliminated by Major Paul Kagame assassins. Kati mukitegedde era kyonnava n'abagamba nti bwe muba mwetegereza ensonga zino, ye oli omugenzi Rejema yakugamba nti nze ngenda kudiringana muntu ku muntu, sigenda kutta bantu ba bulijjo. Yoseri ne munne ne bagamba no, oyaveewo nga maze n'okutuno gwe mbagambye, ne bavaawo ne bagende battakkane kamu n'ekitundu Akabanyarwanda. Kati essaawa zino tugamba Bannayuganda nti abasajja bali mu kutta Bannayuganda bali mu kusaaga. Obudde butuuse bukennyini batandika okwerya. Naye nga mukwere babaganda temwogera musirike, kubanga ekibeeriisa abamu tebeesigaŋŋana. Omunyarwanda abamu tebeesiga Banyarwanda banne kuba beemanyi. Mulimu abeekubirira, mulimu abatayagala kwekubirira. Kandi zo mutegedde bulungi nnyo. Mujjukira ne Yoseri myaka gye egimu obote mukamawo yamutwalako mu Eastern Europe ng'agenda mujjanja bakajja bangu. Kati bana basajja okutta temulooza nti batta balina ekigenda kubanga balina akajja bangu. Bombi. Kati bwetuvuddeawo mu bintu bino byemule byonna ebibadde bitambula eby'abasajja bano, omusajja ono bwe yabadde ng'amaliriza okuziika bino bigabo bye yayogedde, naye ng'ajjukira agamba nti omusajja gwe yabadde ne bamusse bwe yabadde mu kuziika bino bigabo bibaka bwe yawaddeyo mu kuziika, ng'ofiiriddwa omusajja guba nti basibutte nga sigwa musse, oyogerete ebigambo bino. Denga akogera yoyo eyafiriddwa gaga nti bamutidde omuntu we. Kati omutemu Niyonzimana Bujingwa Lozias obaka twabufunye ssemu we bali nyo bali ddala, teri muntu asobola kubanga yaviriddwa ko omuntu najje nakola obaka nga buno kizibu. Mi obu enteekateeka yamwe namutayika mugimanyi yakusanya buli muntu yenna ali mu Buganda nali mu Uganda mweddiza ensi eyo, naye ekiri atabala kyekirya n'asigadde waka. Ono bakusindikidde olwalira abantu bagenda okukuuma, era ne kano ono bamuyita Fred Mwesigye azze nawo obubaka bwe, ne mu kufundikira agambye
tulekera okukola emirimu gye tutalina kukola nga bo gye baakola bwe baali bagikoze ddi. Colonel Fred Mwesigye, commandant of Kampala Metropolitan, you said that people on social media, they should stop talking about security, to talk about the incidents which happened in Uganda, because we are becoming a stumbling block in the investigations. Njara kubuza dinga mwalimu koze okunonyeza kwa bantu abattibwa. Kati njara kuga mukuru Fred Mwesigye, oli kudalia bakano gwetofirwanga ko wadde ekiyenje ekiri mu manyago baganda bebaffa, basoga bebaffa, banyole bebaffa. Musa abantu tubadimanize mbalemedde, muwamba abantu mwagala tusirike busirisi nga n'omuntu afudde nga tumenti abadde criminal, mwagala tutandike tulume kuseka. Ekintu kye tusigazizza katino kamunne muneche mutamanyi era kanchi bagambe kino Major Fred Mwesigye and your group oba kanosi whatever kanchi bagambe kitegere okulwana tekitegeeza nti omuntu ogenda okuwangula era kujja nga ataddewo mufumbi wamukubanga n'engube nedda sidini amajambi ategakola. Tukozesa mutwe, twayogera ne mutulemesa, ne mukwata abantu ne tugeza to kwekalakasa nga bwe kiri mu constitution, ne mutulemesa, ne musiba midiya ne mugiremesa. Buli muntu alina okwogera mwamugula, abalime ne mbasiba, n'abamu bennyini abadde batandise okutegeera ensonga ne mbatta. Nekikigumira tosobutairiteeka mu constitution ligana muntu kuseka ng'omuntu munna afudde, teririyo. Waliwo ensonga lwaki omuntu aseka ng'omuntu afudde, kubanga ye alina kyabadde amanyi ku muntu oyo. So tosobola kulemesa muntu yenna kuseka kubikole mukola. Mubbi amataka g'abantu, musa abaana b'abantu, mubbi ensimbi, mukoze buli kimu, mujoze buli mukintu ekyakisa okujwa. Kati gw'olina olukusa olugala omuntu okwogera, kati generation gye mwagala yabakasiru, kye kibuzo kitubuuza. Mutta abantu sirike, muwamba abantu sirike, kati mudira abaana bwe mubawe muntu, naye emmundu ezo ennyini ze zigenda obatta. Temusobola kugaana muntu kuseka ate bajja sigala nga baseka. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Kati wayogedde bw'ote bakita kano Fred Mwesigye zekolera operations wano. Naye nga atandika ka video, njagala ombuulireyo omuzikiti, ekereziya oba ne church endala zonna ez'abalokole omwali mugiddemu munnamajje ali ku ddaalya kano natandika okuwubaka obutiisatiisa abantu kubanga mulina kyemukweka. Njagala tegeeza eggwanga nti House of Pigs Ministries wali ku stolen land ye Canaan. Eyo ekyekifo kirikulutingibwamu bantu bakyankalanyi bansi eza East and Central Africa. Gwe musajja gw'omutemu Bugingo Aloysius Niyonzimana, ensi njagala ekitegeere nti wabadde oyagala kudduka mu ggwanga ne bakuuma visa ya Amerika, ng'oyagala kimaliriza kudduka ne bakuuma visa ya Amerika. Ekinyisa njagala okitegeere kubanga embalirira kanalira nti ogirina ettaka siri lya Muhoozi Kanyirugaba, ne mukazi wo oli eyakwawukanako oba gwatakuwa divorce, mukyala Teddy oba egwe Teddy Bugingo nkuwagaabuwa. Bobanga oyina ebintu byoloza nti Bugingo ngenda bikuwa, tebiriwo. Ettaka lya Kanani lya Muhoozi. Oyo omwami yasondesa abantu mbu bagula ettaka naye ng'akimeta ettaka lyani lya Muhoozi. Kati gwe maama obaolemedde mbufu, gw'obaolemedde simanyi divorce, ng'osuubira nti oyina omugabo ku ttaka lya Kanani. Ojja kulwawo kubifunda ku bintu ebyo nga bba bw'atatulaze biwundu bye. Kizibu gaayo ono yadde ayagala kudduka kubanga akimanyi ekisookera ddala. One, ettaka eryo siri lya Muhoozi, yalisoloozaako ssente. Asoloozeza ssente ku ndiga okuzimba ekkanisa. Ekkanisa tasobola gizimbawo, kyalina okukola kwe kubomba. Kati akakisa ge yadde afunye ke kano togenda ku ekimwogeza ebintu biro byonna kati baamutadde ku mudumu gw'emmundu kati alina okukola byonna bye baagala. Kansooke mbazeeko ke mabega, ng'oggyeeko abayimbi abamu be babawa ssente okumba lwa Kyagulanyi Ssentamu, eryo bwe batiisa ne ba public figures ng'amaze obbasettinga. Kansooke mbazeeko katono, omuyimbi gwe bayita Ziza Bafana mumanya, mu kusooka yajjira mu People Power nga yagala Robert Kyagulanyi Ssentamu nnyo n'akuba n'oluyimba.
mumanyi lwaki mukabanga katono yachuka kiche kya muchusa ziza semwai ne iso baamu set ba planting emundu kuchikomera kirongo ja musajja atava ku bidongo bye agero tuka ku gate nga wamuyimiriza bamugamba gwe ziza anti yenze yenze fetuli ba semwai tichi chogubadde oyina omusango makago tusanze we mundu ngageza koko wakana wadamuga anti wakana mu government baji wakanya ngamugamba ebintu bibiri okwesonywa kyagulanyi oba okumulumba ngamuteka mbote kabakola bakola faida ziza ngebera ku semwai yensonga lwaki yajja nagezaako okulumba Robert kyagulanyi senta mute yamulumba anti bali bamusasudde no bali bamazomu bulaka meiringa nga plantings emundu ewuwe n'abala bangi babakoze nabala banji babye kuzi egwo mulimo gwa semwai egukola ne iso okubula ku mailinga abantu basinga obunyo bateeka mu fix nga bayino bakolya kibagala kati nete mwate uchombate mu chombate kiri ku record ani atasobola kyogera ku media ndi semwai yamukoze so mulimo gwa kulubala bachi dayo kebere mu mutani kwa ziza ali wachagula nyi ira ne nyimba azikuwa within a period of 6 months yatandi ko kuchuka musaje na mazo mu setting ayase abantu banji bataddeke misanga tabajizanga ko kati ono omukulu bino byatandi so kuogera already bata bamuwadde terms and conditions tacha asobola kufuluma Uganda okujja kokola byayino kola kati njala soke mbalaga katambikana ndoza motegedde bulungi lwaki mwemwe naba lyonga muganda abana kushoshomedi okuogera ensonga zino naba kulu beddini bemwateka ko pressure kutayogera ensonga zino ono yali ono Archbishop yompia Semo ogelele. Ya yungi na konsonga zo utuwa. Bilo mutaga na bantubo ogeleko. Waluo. Kano keta sembayo. Kano uozo. Uchikambo. Echiti doi chumuka vuka mumbela za bantu. Nange chinela likidiza. Kupa wacho ogeleko. Ago utuwa. Aba mbaga mtulime kufu ogeleko. Kira wadu wacho mtu mgano kukira kukawuka akakendo muruma. Tonye kakareke, kareke, tonye kakareke. Mbozo ulimu katikundi ya kasindisi. Nyeo kukira kundi kano katikuweka. Nga ato kalaba, mjusidi kawusidisi. Uyandi vadeo mumirembe jie mabeka. Nyeo kumurembe kuno kwede emi. Constitution ni mwafu. Uwa mwogera kubutuwa. Neto chogera ko. Nengola abano. Bajane mizinda rujawi. Bajana chi. Uwa mwesunga jenda wanzi mwikitumu. Mwotu kakati ya. Wekende kati nganzi wendi bisho. Achi bisho pati. Bante. Bankuma nyonyonyonyo. Nyebulu kuna. Uri achi. Umunkenke we unibasibu nyabanyamu. Ndoza nama mubu ulina. Okubuwa gira kuru wakini tubuwa gira kuru. Aba kume embera ni babera nga babu jaumu ngiri ya we. Natibu natuka. Nija anabu gira kuru mungu. Pija kongira kuru. Ukadu wa mitima na vunge enki. Kakane babu gira kuru. Ichino kuchigwe, ababu, bubanga webuli. Bukone webuli, bubanga tibuli yu. Kujia kufaka kende lele. Natiwa ya kuzichi. Ono wechuku atako. Ndoza mchi ulide. Ndoza omami ono wako wawulide. Kati ya zo kuogira, bino ya yogede. Vampita kano Fred Mwesiji ze kulira operations zone Kampala Metropolitan. Tula kawe mpao. Nenga, I have a presence in every division of Kampala Metropolitan. Itegeza ukuva kujinja kulutindo mpaka Entebbe, mpaka Bombo, mpaka the central region. Achindesi wano, ziku one, kuwa sasira. Umuntu gumafiridwa. Nukwe wa zakatola uloku
loku jawa pastor asigazo obulamu atenze kulwange ndoboze yensonge nkulu esinga endala ezindese kubanga yeru erimu okwebaza Katonda yoko iri nze kuchekinga ku security nga bwetambula wano ne mumaka ga pasita eri gyabeera bava kuntegeeza mbu waliwo n'ekifo ekirala zita ne Lubaga. Yes. Lubaga offices on a residence and an office and a resident and a TV station. Yes. Ekyo nakyo nkitegeredde wano mbadde sikimanya ekyo shall take it on. Ekyokubiri kyokusatu kyokubakakasa nti where ebintu bijja ne bibeerawo kubanga yadde tuli mu byakwerinda tojja kuzuukuka ku makyo otegeere nti bagenda kukuba pasita amasasi naye bwe kiba kibadde tusitukiramu ne tupulaninga okulaba nti ate tebiddamu ebyo era kigwe mulimu gwe tulimu kati. Njagala kubakakasa mubeere bakakamu tujja kugezaako ffe kyetusobola kyonna kyonna kyetusobola ekiri mu maanyi gaffe tujja kukikola. And I think we are already on the ground. We are in charge here. We are in charge of the residence. I will think about Lubaga also whether he go back to office. Tujja kugezaako pasita kyonna kisoboka naye tukusaasira okufiibwa mukwano gwo omukuumi wo ate ne twebaza ne Katonda naawe okukuwonya nobeera n'osobola okudda wano noyogera okubijjako uliraawo kyenjagala okulabula abantu olabula nnyoko ebintu by'otategeera bulungi bibireke biveeku ettemu lyazze omuntu yafudde omulala yawonye lwokubanga social media ne kamera byajje gwe n'ofuna akakamera ne weetuuzaawo n'otandika okwogera ebintu by'otategeera it's very dangerous beera mu layini yo kati nze mwesigye sobola kudda wano nentandika okukwotinga bayibuli eyo nga bwe mbadde mpulira wano simaniimu ya kati kano mwesigye kansokera kutegeeza mukulu okuva mu 1986 simanyi nti mu nsiko waliyo nga ddi bwe mwatuwa ripooti ku assassination spoti zonna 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 ezibadde mu Uganda nga n'esembyo ya Ismail Olex Ituri temwagituwa naye ono yennyini bwe mwettidde ripooti teyafulumye namaze kujja wano kuba exposebwa ne baga nti emmotoka mwagitutte naggulu nga teri TV radio munnamawulire munnabyabufuzi nga yakyogeddeko nti emmotoka egenze naggulu it was me bwe mwazze ku mawulire okwogera nga mukosa luko wesigire mwagaye emmotoka abadde eruddawa kubanga nabaga mugenze constructinga bujulizi bwe mugenda okuteeka mu mmotoka eyo kati oyagala tusirike mukole nosensi wamwe kubanga mulina mission yamwe buli muntu mwagala asirwale mukulu twabagamba nti okali akaddadde envunyo girira mu katiko neddira mu kofini nekubwebwena temugenda tiisa bannayogana na basirwaza tabulemu okwogera nsonga zino nono kennyini yafudde era mwamuzanyidde mu missioni ze ez'obubadi kati olw'okuba nti mwe mulina missioni ezammwe ze mutunaagala bantu boogereko y'ensonga lwaki mwogera ebintu by'ekisiru ono mukulu wammwe bwe yabadde ayogera kuba simanyi wa mukulu wamwe omuto wammwe ono bwe yabadde ayogera yali ludda wa simenda kasangudde ndowooza nakasangudde kamala okukebera wano ndawo bansobola okukafuna bamwina kimuzimba kimwaki mutagala nseetegeere katife katukibagambe mukitegeere nyinza okuwaka vidiyo nakasangudde ahuno mubugingo kazannyo bwemeridde ekampala nga polisi emmotoka ekitute ku CID headquarters bannamawulire bagikole ki kubanga yo polisi yo yeetaaga okujja mu mmotoka emaze obikola ki ngebigiyamba mwabendaale mubaani kirunda ekiri mwekimutusasula mwe mulya sente fekidifendinga kajenaale mulemuki bino mamaali badde mubikola ki mwebase banyirira bambi fe tumenyeka waliwo abagambye omuntu bamukuba bwatya amasasi
navuge motoka nonsense fetuli bavandi mutuli balwani kyetele mutibani echakumi shiri imasho ili amini jaja bageza ko mukuba masasi ne baroza ati bamuse navuga mpaka gadi we paka mulago echo social media tiktok kola chi echirala temuli yanga yonyonyizi kwa abantu ne bawona temuli yanga yomuloke batesanye wa abantu ne bakola chi ne bawona kamarize waliwo musikolo mwa mita Napoleon Hill ekigambo ekyo paluku na chikugamba omuntu bwayogera obulimbe banga ddene nga teri avaayo na mazima abantu bagafuula maki mazima ye naalemu yemmwe bugingo beera mugumu pakiitira yongeza na muliro yongeza muliro bafunaana bugingo nti adifendinga NRM ne Pulezidenti Museveni ne bamudipani ne bamulumba mbu adifendinga MK Jesus tulabye bannaddiini abasiibe waaki akulanyi nga bamusabira That's the Uganda I dream to live in. Bujingo, obasabira Museveni amukoleche. Eddagala ly'okwegemesa B. Eddagala ly'okwegemesa B. Lita. Nangamba bw'oba oyagala okwegemesa. Jangu nguteke butesi mu system naye tewegemesa. Nangamba jangu nguteke butesi mu system naye tewegemesa. Eddagala B. Kudida muluyimba talunyumisa. Bomanyi omwana bwafunika wakuzibwa chikakatako okuza no protecting omwana wo. Bubanga abako wadaba leka bangeme naye nze bakubira omulati mukiza abana basi baga. Awutuvuddewo ndowooza mu butongole akatambi kakatandike omutima omunafu ndowooza ojja kuba onsonyiwa mu kubanga video egenda kubeera ku speed ya yiriri okusookera ddala kansoke mpisa unakano kansoke mpisa security alert bili zino tugende maso esoka egenda mukulembeza Robert Kyagulanyi Center mu kulamusiza ko muganda kansibinti oli bulungi mfunye information akawongeza kalero anti yoseriti bahabulwa muhoza kanyarugaba James Birungi n'ebitongole ebyokwerinda bazemo enteekateeka empya eyokwagala okulesa enseeno ewoomera buli omu kino bagenda kikola batya ebyobutwa bibireka bikyabasobedde ne information tebakyagifuna bulungi kira ku n'abantu bwejjaka batakyasobola kutuusa information wa yosiri bagenda kukozesa okusinziira mu kitabo kye bansomedde bagenda kukozesa system gye bakozesaamu yaliko nguli w'omukulembeze w'eggwanga lya Amerika gwe bayita Kennedy gwe bajja mu ngeri y'okumugemera mu kibangirizi nga bagenda kukozesa abasajja abagwira nenge emmundu zigenda kubeera za wano bagenda kuba kutambulirako so bansabye nkutegeeze ku lw'eggwanga n'obwagazi kubanga abana basajja bo myaka gibaweddeko bw'oba otambula tambula emmotoka yaffe eri etayitamu by'okola era okendeeze ne kukufulumya omutwe oba omubiri gwonna ng'owira ku bantu basabye kugamba ngokorinda abasajja bagendo kikola we bali bakulondoola era ne program bazimanya wogera kutambulira kale omukulembeze njagadde okutegeeza nti abasajja baleese mwe bali lolede bakutambulira ko kumanya position ki bana kusanga bana kufunira nendo za chandi bade chikumi notambulira motoka afireta itambi okola ate nokufulumya omuto omubiri waggulu kukendeeze obasi kyekyo osobola okuddamu noyambala break proof ya feri nobange kubeerako naye kikulu baba n'abasajja abagemera wala batera nnyo kukozesa ensingo oba omutwe eno mu kifuba yinza okumanya tyinza okubanga weganze bakozesa nnyo ensingo wano oba bakozesa nnyo omutwe oba okozesa sigida point zibasatu batakubyona mu sigida batera kuba wano oba batera eza kuba wano oba kuba wano oba kuba wano point zibasatu wana bisere singa ba mainti ote kubanga uyu mu rumo yamba de kati point ziba satu eno wana mu nsingo o pan direct wana mu scrap owa mu sigida ne bakuba ne bakuyiwa obwo so mukulembeza njaga dokotegeza nti enteka teka za wedde akirimu yo sereke nyine James Birungi ne SFC Muhoozi Kanyarugaba ne mwachiri baki authorized kubanga bakimete bali sete ne kuchichigena kudda ko mu Uganda all right ekyo njaga dokitegeera kati muno baka njara bugende eri mwenda abajasi ba Uganda Post Defense Forces boli barracks jemuli wabo lidda jemuli njara bategeza anti okusinzira ku resources zenina gwe tuyita
gumuita nti CDF omupia daily drinking general ono aine teka teka egenda okutta abasirikale abamadala genja ulo awele da chukumi nkaga mubatano list yabasajja bagenda okutta bali chukumi nkaga mubatano okwetola barracks zonna china chikola Renson kati agenda alambula buli barracks ne buli barracks jatuka muntegeze dua konti ba disarming abasirikale 2 days before nga tanajja chetuito kudisarming omusirikale kwa kumujja kebi okulwanyisa byonna nasigala nga talina kyalina emundu ezitekebwa mu amare nezibeerayo nga nalina ekisumuluzo atambuddemu nga tali musirikale alina kyakulwanyisa kyonna agenda okujja ngaolwo ne baba disarminze dda kubanga ajja kwa majja afumaze ofuna information olunono tebamwagala era kati ekyo nkibategeezezza nti alina mission yakutta abasirikale 16 mu 5 already nga yabatandiseeko dda nga yakattako babiri kasoke mbategeze omukulu ono yafudde Brigadier General Steven Kigondo teyafudde bufinti yafudde yagudde mu kinaabiro no Brigadier Steven Kigondo abadde amyuka eje eribongera enyonyi mu bango bale Air Force abadde majje ga Uganda emyaka 7 nga savinga era yomu ku basinia ame officers abadde bawakanya enkola ya DDG ninge gibadde bamukuzaamu ono abadde era wakanya n'ensasula y'emisala gy'abasirikale okwetoola eggwanga lyonna nga muhoozi amulumiza okuba nti abba ensimbi n'azikolamu ebibye so omukulu ono basse motore ensonga nti famire ye abadde tabeera nayo no nkiddamu Brigadier General Steven Kigondo atabeera na famire ye no era ky'ovuulaba nti UPDF yasuse nekola statement yesooka bagenze okulaba nga statement egenda baswaza ne bakyusa statement wa bagambye it is with deep sadness and heavy hearts that the Uganda Post Defense Forces informed the public the untimely dismissed of Brigadier General Steven Kigondo, deputy commander of UPDF Air Force, which occurred in the evening of today, the 31st of March 2024, at his residence in Entebbe. Yabadde tabeera na muntu yenna. Bagenze okulaba nga tekimaki ng'ensonga. Omwami ono batuze mutuge diddigi ya mutuze. Era nga kigambwa nti emikolo gyonna yagimukoleddeko mu bitundu by'ekkolo. Okusamitiddwa waggulu gy'atera okutugira abantu be. Eno baleseeyo muleete. Bagenze okulaba nga kigenda balya. Kye bakoze okimanyi kwe kugamba nti ate omukulu amasannyalaze gaamukubidde mu kinaabiro ng'anaaba nkiddamu kwe kukyusa statement later ne bagamba nti omukulu amasannyalaze gaamukubidde mu kinaabiro ng'anaaba ekyo kikyamu temasannyalaze sige gaamukubye gaayi yafudde baamusewusi ng'amaze okukola ki bamaze okumu executinga eyo mission diddigi kenyini yagibaddemu oyo n'amugyawo n'amuwona mutegedde bulungi nnyo aba UPDF mwenna kati the same onaku 2 days back ere nakasongola cantonment barracks omukulu Muhoozi Kanyirugaba yaseyo lieutenant Max Sekitoleko ono abadde legal officer naye bagala jijjako mugiwulidde mujulire nyumba nkiddamu era naku biri mabega Muhoozi Kanyirugaba enakasongola mu cantonment barracks yaseyo Max Sekitoleko musajja muganda ngo nabadde legal officer wa UPDF ono yamusatia bamusetinze abantu babulijjo nga fulumu barracks nibamukolako mobu mbiyadde aina mutuze gwanyaze which is not true ono yadamu settings so abasirikale mu UPDF bagenda kufenfera one abamba genda kufa mob abalaba genda kufa butwa abagenda kufa blood clot abalaba genda kufa cardiac arrest nabalaba genda kunyigibwa bunyi babasalire emisango ja treason olwobo talina tayina bugumikiriza baba seku firing squad zizengereje bagenda okufamu kati mu mwiki bangali ya wiki mu yakatira mu abantu babiri
nabale mtu ajja kutegera kati sisi ni bagenda okola abamote bagenda babikanga bagenda bayisange bazike ngati mutegedde soyo ye didigi omupya kubaita CDF jemire mujakola so ono brigade ya jeno cha Kigundu teyafudde mu fino basole bayita statement ya gudde mu kinabiro bagenzo kula gegenda boss bagati a masanyaze ga mukubiye gwese mukuru Felix Kulaija wera kungamba nti brigade ya jeno mulamba enyumba jabaddemu emyaka oluza nabiddemu nakulwa jjo tiana bidemu nakulwa jjo so mwase mutte simple as that katika tugende wano wenjagala video etandikire bulungi nyo video egenda tandike etya njagala etandike ekisokera ddala nja tolo mukisagulo omanyi akola bulungi asimwa yoseliti bahabulwa njara kwebaza n'ekitongole kya Uganda Revenue Authority emisoro gye mwatadde ku bintu ebikozesebwa ya buli jjumu atadde ko mitono njara muntereye emisoro emirala in fact see, I'm not going to complain no please find other way of adding more taxes on other commodities please munyambe mbega yiride tibahabulwa Uganda Revenue Authority please munyambe ingeri gye muno nyamu sente Niwe chiba chitegena di oxygen mu Uganda buli mutasoro musasuli musoro ngo mutekeko oxygen ku musoro. Ebino mwata de kusimanyi seminti simaya mafuta bitu no ebito bimala buli chimu chitekeko musoro. Please munyambe. For the first time kanne bazeti habulu. Thank you very much. Njagala buli chimu chitekeko musoro lewa oxygen ga kutusa mu mpengo muteko ka oxygen meter ngo bakalinga kana kayaka. Please tuyambo chitukolele. Yeah. Ichi tuyambo chito for first time kan kwebaze kwebali nyo bali Uganda Revenue Authority tiba hapulwa mwebali nyo era ne mu parliament abantu kutemugeza ako kukola chito yita discussion of objection of those new taxes no please support them as take on emila bulungi nyo mbega ibi temu discussing a increment yo noba kumusoro gono kubata deko please muongereko mbega ili de muongereko Kabele sabuni mteko mituwalo kumi no problem. Kasake teko mwenye wakagira mtuwalo no problem. Mwenye magede mtuwalo hili no problem. Please, mwenyambe. Njagala mchinko lele bulungi nyo. Amaduka, obane vivati mwongira katiabele kutu 30% no problem. Bulichimu tuyambe bambi, mutuyambe. Kontene wabende sasura milioni ya satu mutano, egede kumituko, egede kubukadili satu mwatano. Mutuyambe bulungi nyo. Babu umuja kumutukozo bulungi wengkandi dao. Bambi. I'm very happy for that. For the first time, can go back. The way we're going to go back. The journey take a long way. Yeah. Out of the door, out of the door, don't you know? All right. Kati. Tugenze wa. Tusokere wa. Tusokere wa. Mpuga de mapuga. Okay. Koko mwangara. Bote sokera mpuga de mapuga okusokera dala anjana kusoka okwebaza nnyo mukuru kato waiswa omulongo wa muganda fe waiswa mufumbira njalo okubaza nnyo ngo musajja muyigirize webale kubera musajja mukakamu ensonga nozi kwata bulungi nnyo zinenkwezenge ne nozi swaza abalabe ka video kano kagenze viral mpuga de mapuga yakozeseza abasajja be okuva Masaka bengedo bako information aina bomba labule mukuru Ibra sikituleko ne group yo never ever again yokunda boku manyira omuntu genda wa national to platform kubanga with the moment kasokola mistake fetu profiling a family yo profile a family yo nabali najifunye dange najie exposing on social media tukitusibule video bulungi abasajja bano Buba mazoko ya mbula ntikatiba NRM Nibata dewe chukulokole chiba dewe mbengu uluwariro Jiba sangide mkanda wa iso mfumbira Nibata galo mtu usako Nibata galo muku wa uluwariro Nibata dewe video Ono kato amanya ge kalo. Ono muzina tatuye
simba keko. Get out, man. Get out. No. Get out. Get out, man. No, no, no. Get out, man. Get out. Kati omukulu we gumulaba de kalaka senyo gubaita Ibrahimu Mutesasira msa mukulu oyo abira Masakeyo yabadde yeekaliisiza ng'ayagala okutuusa obulabe ku muganda wa kaki muganda wa Yuswa ng'avuba naye njala bagamba nti amazima galuma bano bonna ekibatawaanya mazima okuva ne baga omusajja oyo nti ssente wazifuna mbukyamu tayogeranga ku nsimbi yatuka ogenda ku mutimbagano n'ayogera ennimi zonna omuli olukukusabini olukyapadoola olunyalwanda oluchina olufalansa n'oluzungu n'ateekamu n'oludija naye olulimi lwagala wa muzalamu oluganda teyawandika the post ya sentence b kitegeeza nkyo kitufu akimanyi bamugamba yogera ensimbi obukatazoogerako addamu okutandika kwogera bwe bitakwatagana ng'empale za Museveni kati mukulu Ibula Mutesasira tokiddangamu okuddamu okukwata ku muntu yenna ayogedde amazima kubanga gotoli wa amazima njala gategeeza mmeeya we Masaka omukyala Namayanja ngenda kusaba omwami olubangambye nti gumwakwasa ttenda y'ebikuyola kasasiro mu kibuga Masaka ttenda eyo mutende eyo mukulu Mpuga mukulu w'ekitiibwa Wuligani Mathasi Mpuga Nsamba yeeyisamu ttenda eyo era abantu be Masaka badde bandipootingira dda nti obufero buli mu kuyola ebisaaniko bambulira ddo nvubuka naye nga nkyamunoonyaako information naye kati mutegedde Mpuga gwe yafunira ttenda ey'okuyola kasasiro mu Masaka ye nannyini ttenda eyo kati olw'okuba nti omwami ono Mpuga yamufunira ttenda ate nga state agent state operative ayina obuyinza obw'okuba n'obulondola n'okuwamba abantu yabadde amanyi nti fe tugenda muviiraka awo mukulu yeebaleko kansubire nti oli bulungi abeebwala bagamba ki gy'osinzira okutulugunya abantu kati tokiddangamu n'omulundi n'ogumu kuba ffe tokola profile kitaawo omugenzi Husseini Kataabu teyamanya kiyazaala kitaawo omugenzi Husseini Kataabu teyamanya kiyazaala naye kiyazaala kigenda muleetera obuzibu ono si ennyoko oyo si ennyoko oyo ennyoko oyo siye mwanyoko tugenda genda mpola oyo siye mwalawo oyo siye mwalawo tugenda genda mpola osiye mwanyoko Luyiga Shanita osiye mwanyoko Luyiga Shanita si oyo genda mpola genda mpola muna genda mpola osiye mwanyoko Luyiga Shanita genda mpola nja kuwa information ni wano ojja kutia eno siye family mukulu eyo si ya famire mukulu oyo si ya famire yo genda mpola manyi mujja ne mukola ebintu nga temmanyi abantu basobola obategeera nye ffe twabagamba wemutuukira okujjo ffe tujja bategeera bulungi oyo si mwanyoko si oyo ogezanga n'okuba ku muntu yenna ow'enkyukakyuka si oyo
Hantu leba wakabana akajude siyo yu. Mwa mbala makanzu mweza tu. Tujabafuna kufa ku A mpaka ku Z. Tujabafuna. Katyo manyi mwe. Tetuwa agala bakwa asache. Gukula bukozi fujo kumuntu. Okole fujo lyo. Oja kutegiranti abantu bakula chi. Abantu bayina information. Aitu soro jifurumia. Mganda wange jevaleko. Kakati nze ndi mutuze wa Munyendo mu constituency ya Nyendo Mukungwe twaliwo mbaka okuna lebo mathaya simpuga nsamba ndabye obutambi n'ebifaananyi obufulumye obulimu abavubuka bemmanyi obulungi abatuuze ab'omu kibuga Masaka nga batiisatiisa kato muganda w'omumyuka w'omwogezi waffe Alex Waiswa Mfumbiro. Abavubuka abo bakulembeddwa omuvubuka oyo omuwanvu abadde mu kkooti eya bbulu bamuyita Ibra Muteesaasira. Ibra Muteesaasira mutegesi wa bivvulu era mutuuze ku kyalo Kijjabwemi wano e Masaka. Ibra oyo y'omu yali mu ttenda eya kasasiro mu kibuga Masaka nga ttenda eyo yagifuna ng'ayita mu Honorable Mpuuga. Ajonyesezza bannamasaka mutende eyo gye yakwata era abasuubuzi bonna mu kibuga Masaka bamwekokkola. Omuntu y'omu kyakoze ku kyalo Kijjabwemi mu baka abasajja nkoko baana. Akaze kafiira ku mugumba mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze nono mu kuwujja ebiwojjolo by'abasajja b'abakazi abafumba ku kyalo tali yamukwatira nsawo era nga eyamufunira ttenda Mataasi Mpuuga Nsamba. Uligani tugenze maso ulira era abasuubuzi bonna mu kibuga Masaka bamwekokkola. Omuntu y'omu kyakoze ku kyalo Kijjabwemi mu baka abasajja nkoko baana. Na kati w'enjogerera alina omukazi w'abandi gwe yakabba Kijjabwemi era balikabwanango n'omusajja gwe yamubbako. Ekiguluupu ekyo kyonna nga bw'okirabye beezira kuwulira nti omuntu ayogedde ku Mpuuga bakulumbagana nange kennyini bankubira amasimu nga nina akatambi ke nakola nenkasa ku TikTok ne bankubira amasimu nga bantiisatiisa obutaddamu kwogera ku Mpuuga. Era oyo Ibra yennyini ye yankubira essimu nga ntiisatiisa. Kati ekyo ekiguluupu kyonna nga bw'okiraba bwe bamanya nti oyogedde ku Mpuuga ndabyemu n'omukyala asekakasa linnya lyenja linoonyereza naye ye kansala. Bonna ekiguluupu ekyo bazibu nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Kano njagadde konka kugamberwako kuba kayinza okundeetera emiwunyo. Oyo omuvubuka y'omu ku bantu abaagenda eggulu ne basisinkana Jenosalimu Sale nga baline Abitex era y'omu ku baafuna ssente ez'abategesi b'ebivvulu abaafiirizibwa olwa COVID. Era ebbanga lyonna abaddenga agenda eggulu n'asisinkana Jenosale. Kati abaagala essimu z'abakulu kuno okuli simanyi Sepiriyo simanyi Mukasa neyono Ibra Mukasa Muteesaasira zizino wano wammanga soko wandike ya Ibra Mukasa. Eya Ibra Mukasa oba Ibra Muteesaasira eri 075 mukaage mirundi esatu 3454 eyo ye namba esooka eya Ibra Muteesaasira giwandike wandika omangu. Eya Ibra Mukasa Ibra Muteesaasira 0756 666 3454 juandika awo njagala mu juandika awo mangu tugende obudde tulina butono okwe ona ajimaze kabuza ajimaze yiyo eya Muteesaasira oya Muteesaasira Ibra mumukubire simu mpaka ulana ulanga atuliana ebigere oyo. Kati tugenze ku XP oli kali akalaka badda akampi akajjeke nkofira akampi akalinga kufulegula kabu yonge smese pilia na Mukasa eri 0758 0758 92 99 41 eno yakano akampi akalinge kufuru kasepiri anasome Mukasa eri 0758 92 99 41 juandika utugende obude tuina butono obude tuina butono tujuandike mujuandikao
Aha. E sebe ya sepiri yo simo ba sepi. Ba ba no sepi ya manyi muri muri bera sembosi. Sepiri yo muri bera sembosi kana kampi akalige kufu ya kabuyonjo. Kati akakaje ke nkofira. Eye namba yako 0758 92 9941. Kati mubavubuka mwe. Kansoke bagambe gwene mukama mwe mpuga. Bemba mweta agalutalu. Tusobola bale tina kulujulwa mwe. Na ye siye nkola president wafi ya tutende kamu. Ya tugambe nsongezi taina makututuzo makuwa. Na ye mwondo ya galuru talu nga balula angiri de. Fwe tutuko la antalu nga te balula angiri de. Mwiza na ukuduka makaga mwe. Echu mchibabu uri de. Bemba mwagala lutalu nga mwagala dule takugura hundi makaga mwe. Inu mwade mwize Kampala. Nene ye mwamu tusobola dule temu constituency. Ni Masaka wenyini. Chengendo bagamba. Hirando za mula po mwami ono. Abantu badiringa nabo. Mubalaba. Bebo. Biba diringa nabo. Nebo laba amaguru yuzo kuzatega mutusa mu December. Lengira agama ati agendo kuwa abantu. Amaguru tega mutusa na mu December. Lengira amaguru. Obaka tega noga tunudelu. Chino chitunudelu. Waka nukuguru kutunudelu. Yagamba agenda kuwa abantu. No magutiga mtu sana mwaka gujia ne ama ainaka mtu kamuli ngetu mwaka kasasiru mkulu Masaka liya wa sawabani watu wakana wakua kumba kumba kumpekeza diwaminga ni basoka wako diwaminga wakua kuwa tenda za kasasiru ze Masaka kasasiru walia mwuri ya story mpuga wakua kuwa tenda za kasasiru we Masaka kasasiru walia mwuri ya story chukua ngurutu lukuli ngetu mwaka kasasiru ngini goyora daba akabutu ozara di mkulu nsanji Ibura mutesa sira nsanje ozala obagwa lya nsanje gatetuma bujjo tunonya nsanje mukatabo ke engero gatumanya ani ya nsanje amaguruka kulinge mitego je nkwale atomusa na kuzino mu nyenye kwa tesala musime mu gundi mwe au katuviwa matugende kubanga gushina buddebo kati aha kati mukano ka video mugenda kulaba bakaza obenyini benyini kuba video ze sina chenna cha mulabulunji nyo kana ka video mu muya bakazi banabadde bechanga bakazi Abo, bebade bageza kuba mu waswa bana abo bana bako oyo nono. Kati kujine ya kono na mukadembo akwo muntu olunyi. Kati bebo no munange. Ade bageza ko kole fujjo. Ebifana ebisingo bunyi mwabira tetulina budde bwe tugenda bateka ko. Katugende mumaso kati bulijjo waliwo ekintu kye mbagamba kye njagala mutegeere nabagambye mukiwandiike nga tutambula nabagambye mugende mugola Moses nga mukoze essimu zammwe za buyonjo waliwo ekigambo kye bayita parallel state kiri PARALLE R state STATE Ochiseme bulungi oja chitegeera. Bono chitegeera wano wengeno kunyo nyolela. Otegele bulungi no. Aba singo kujina wagambi enti mpuga ya wededa. Mpuga ya wededa na akabinja ke. The only obstacle we have in Uganda, is called Wasanya Kalori Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja Afutubade Mengo. Nemwe te mwamanya. Reason being, otamanya si musango, nete mwamanya. Sano mboga mulenge ya, yoseri ya muyambako na mkulea chetu ita parallel state, ya inense yigi afuga. Muchino, they agreed, ton tambara, nganange siku tambara. Yensonga, wachinti onari mboganda, na kabinja kaba naba firinga, teri emu pia mboganda, yogina kunsonga ziku watagana kubantu wa mboganda. They agreed mu parallel state mu 7 yeka be kate kawambe kati mu creating a parallel state yeno mu 7 ya creating la Mayiga ya mugamba ndi na obstacle emu ya moteri mu 7 nayamba ko mu 7 nayamba ko Mayiga ne bakwata sabasajja kabaka ne bamuteka under house arrest bali bagala na mujao nobody knew apart from me Echibaita parallel state.
ono baamu kwaso fuga ekitundu kye n'abakirimbo nanga abakontrolinga kibaita parallel state nga basobola okukola emivuyo nga tebogedde ku kintu kyonna kya Museveni kyakolako Museveni nga mwe mukole mwagala okukola as long as temwogera ku parliament yange temwogera ku buli bwanguzi temwogera ku kibattaka temwogera ku sente zibbibwa temwogera ku kikyonna nga bo Museveni akola ebibye n'abali mu mmengo mu Buganda bakola ebyabwe nga teri ayogera mwena mbadde temukirabangako nga temukimanyi so we are under over we are ruled under a divided nation or state ngendo emengo walugo batekanga ubatekangawo bamutekawo katingalinganga tumuyite tutia governor mu parallel state jibakulietinga kat the owner of the state ya Buganda ali kabaka ne bamujja muteka under house arrest ne bako seizing kabaka was seized Maigana taking a control. Echumbari temuchimanyi. Chumbari wakati baduwa tumazono mpunga. Katuina kudako Maiga. Okusevinga kabaka. Okusevinga Uganda no Buganda. Chovona wakufa. Katikili asemba yokufuga. Dani mulikuruwa vao. Niba creating a parallel state. Mengo. Anda Maiga, mukolebe mwagala mubama taka musanyo ulichimu, ngana feno tu besibizo mumu, solo tu wamba tu tateri kuogelako. Katie Maiga, omulimu guomukulu, bagu ita deception. Genda mugola Moses, oteke mwichi gambo chiba ita deception. Kwe kuguze chintungulu za chitufu nga si chitufu, nga kusigile kifana nye. Wakabaka webuli, ila sawasanya kabaka adamula, lolololo, tuduke misinde. Nenga kabaka katniye nyigi gatani so kufamu inventisi muta chagra zijamu. Okulaga public inti walu wechilu wechitambula. Gwegenda mugola Moses, jimu ichibaita parallel state. Oja kakasa. Ensonga yi no wano, mwenda mwalave video za dezitambula kwa social media. Nemu inache motawuli de. Mwinache motawuli de. Chenja gara mwuri ya mwaka video kano kengendo kuzanya. Nga... Naba tuligama zoku jemengo. Mwina chemota awli de. Kamaru baza njila chemota awli de. Muka video kengendo kuzanya. Kuwi intubili kuliko chebayo gede. Eitha badeba rumba chagulanyi o badeba jirika Ssaabasajja Kabaka. Kuwi intubili. Kuwanga microphone yone ya kuteka video kano. Tia piki nze saundi bulungi. Nene chintu chenjaga na mwuride wakati yao. Bana abasa tuibase kende. Kumbanga tosula kunga tuyogira kuchigambo kabaka. No seka ama jemuruku. That means. Either baba deba ina chigambo chibogira nga chijirega Ssaabasajja Kabaka. Until we took over the kingdom. Kato yune ita kabaka alilu dawa over. Baba deba jirega chagulanyi. Nga waga antivode ito mbanda wa kabaka. Nechiba sesa. Chemba gambia we are under parallel state. Mwete mwala yavi intubi nobyo na. Nyezi na wade mbiye tegeleza. Kandao wa kekano. Ndo kalika adeka ndacheka. Tono njagara kabala gawa. Kwa la singo mwete mwaka tegede. Oke okay, kakano. Njagara muka ulize mwete kambale volume. Mugenda kulia mwete chigamo chiba yugede kabaka. Neba tumbuka neba seka. Kwa kekano. No sike Faro ke njagara Oke okay, kakano Njagara mwote buliomu gule simu yongeze simu yo Ono mwenama uli Tia pekinze Tia bimaze uli biba demo ugira Necha valete doku tumbuka Nenga chini mweli nja kabaka Kakano Lida Keno nyakenje gara muulize bulungi nyo. Pozinga saka na download nzo wa. Kenje gara muulide.
kweta mwini mwini ndeku katuma njagala kenjagala kisinda kafuna kena download nzo wano toza kanza nye kano kani nzo kubakali mkano oba I'm not sure nzo nakata demu gundi ndala let me see wakeko Mupimoda chikem. Mwende katona nyo. 1 minute. Aha, aha. All right, kaka. Njagala muulirize bulungi nye wantu wano. Oyongaze, ulida, ulida bulungi nyo. Ulida au. Akenjagala kwa kama mkateko kaa tenzi. Au, au. Awo, kubaga kibye mituwe. Aba singo uji mwalewe video zino. Nete mwasobo dekopi. Umanda bagamba ati nze ndi wandari. Buwe ntunda kurutindo. Ndulamu leni zinya. Kati leni esemba yeno ze jempita. Kubadwe rutindo lutufu. Kati aba singo uji mwalewe video zino. Nete mwa pekinze moka hatu wako. Baga semi tuwa bantu basatu. Okuli mpuga. Mayiga. Ne taewa. Statement ivaji siza ono wa mauli yeti ya pekinze. Nemo wademo ichigambu kabaka. Nenga mwuri mwoba. Eitha wadeva bajirega chagula nyo. Owo kujirega kabaka yenyeni. Kubanga. Banorangi engeleje badeva sanyu semu katika ati. We've already took over the kingdom. Nenga either bade bagamubanda wa kabaka ngaba mujirega abajirega chango obo kujirega kabaka yenyini indirect ne kibade to kutumbuka okuseka so chemba gende mwegendele zenyonga muochinga videos zino kwa watu wano ebintu bakola babimanyi bulungi nyo awo ndoza mutegedde bulungi nyo Akala ke mutate gede bulungi kankabanyo nyo lakumu kategere. Tuleweka tusimbula tugende mu kitabu kuba information tuina nyingi nyo. Omuchalo ono biyaba denga yogera jo. Ya gambie we shall continue supporting Buganda. Because we are NRM. We don't care how much we spend. We don't care who's going to edit. To fire ni agendo kubara agenda kolachi. For us we are here to support. Na ye kamalo kabaza nyina mbawe ebyange. And for us, we are going to support unconditionally. Those who want to talk can go and talk. Those who want to edit, audit, whatever we give out, that is their business. We are going to support you unconditionally for the good of this government, Uganda, for the good. Video bageza konyo jikwatamu kankademu. Kankade mu kaulile. And for us, we are going to support unconditionally. Those who want to talk can go and talk. Those who want to edit, audit, whatever we give out, that is their business. We are going to support you unconditionally for the good of this government, Uganda. And you know, for us, we all know, we all have where we come from. We come from NRM, I come from NRM, we come from NRM, and whatever we do for the good of our party, for the good. Zamoli de Bulonji nyo. Mchara kubaita Anitani, Anita Amongi, Speaker of Parliament, ngayogera, kubanga ba mresebo na ba NRM. Katika anga, kanga teko na kana kama seveni kenyini ngayogera ligambo bino. Hulida. And this is what we have told these traditional leaders. In the CA, they brought all those. Federal, I don't know what. We said no. Yes, you can come back
as traditional leaders, but no powers of administration, no powers of legislation, no powers of taxation. This is what NRM told those people. But right. So, wana wanyingiridamu wakubanyo nyo na mchitagiri chinchi. Nekiso kadadara, Buganda yajibuwako okusoloze misolo. Chitegeza tayi ingiza nsimbi. Buganda yajibuwako okwe ingiza mkulonda, haba kule mbeza mwako nyingida mbio mfuzi. Uganda, oba Buganda yajibuwako nebintu byayo. Kati, eno, yendoza ange, kumusonge, chiso kilada. Mukuru Charles Peter Mayiga Sarunga Mulenge jawasanya naba kutembeta mu parallel state mu 7 ya kucreating la muhia to inform you Buganda ye yasoka Uganda kubeerawo era Buganda ina buli kimwe kyetagiso gifurensi osuna gambo boli abantu jo jensimbi wagane tuboli abantu jo jensimbi kubanga bakoreya parallel state ye jo fundi jo fugiram njagala ulize statement eno bwo gisokera dala Buganda tewagira nko government ya wakati. Buchanga Uganda funa independence. I'm repeating this statement. Buganda, obwakabaka bwa Buganda tewagira nko government ya wakati. Queen ji yateekawo. No. Ever Buganda ebadde ku opposition. Nga opposing ebikolwa ebya government zibayafutika Buganda. Reason being, Buganda lyali gwange lyetongo ne balitwala ko bwetwaze bwayo. Ekisookera ddala buli kintu kyonna ekya administration oba ekyobufuzi bwe kivaamu ensimbi mu Kampala mu Buganda government offices and those today byonna bintu bya Buganda yabisaba agibima kitegeeza Buganda eyina okudimanding ebbanga libadde demandingira nga terina government eyina okuopozinga so gwe bw'ogamba nti government ya Buganda egenda kola andi ni handi ne government ya Museveni ya NRM that means Buganda kutunda yodabuwa mu NRM Yeri parallel state jemba gambie. Kubanga Buganda ever. Kufalutua funa independent. Independence teba anga kumna mokuwa na government ya wakati. Kubanga baji njakeri ayo. Gwosobola kungati mtu yako njakeri. Ntuki yosobola kuragana na ye. Omuntu yako njakeri. Ntuki yosobola kuragana na ye. Tosobola kuragana yuna kubedanga umopozinga. Akuwebi ntuki. So. This message goes direct to Madam Anita Amongi. Madam Speaker, thank you very much for your kind words, which you uttered when you visited Blankenberg. But I'm here to inform you. Buganda was there before you, and it will after you. You came bragging around that you work in hand and supporting Buganda. Buganda doesn't need support. Buganda owns billions of money from the central government. I'm repeating this statement. Buganda owns government billions of money because 99% of the properties which are used by the central government belongs to Buganda Kingdom, including where the parliament is right now. Including the two state houses, the Entebbe and Nakasero, the big universities, all courts of justice, big schools in Kampala. What does your government have? What does your government have in the hand? What do you have? Nothing you have. So, Buganda doesn't need your support. Mchitegede, mkudamu kutegeze mu Luganda. Buganda teyagala buyambi bwammwe. Buganda yetongo deryali gwanga. Buganda egenda kubeerawo. Wajisangawo egenda kubeerawo nga nawo vuddewo. Buganda ina buli kimwe kijetaagisa kubanga government ya mwe tudde. Bonne ebintu byayo byayo. Ettaka parliament kwetudde lya Buganda. State house zombi na kasino yetebe ettaka lya Buganda. Amalwaliro gonna amakulu gatudde mu Uganda gattaka lya Buganda. Amakomera, polisi. Katugambe na makoti gune taka ya Buganda na bulichimucho na cha Buganda government ya mwe ina chiteri na cheri na chitegeza nti government ya Buganda teina chere itaza yetaga bintu byayo mwama nyanti singa munajua powers zizo kusorozo musoro chitegeza mugenda kubate mwina chemuja kubanga Buganda is a source of revenue
e contributing 70% ku revenue. Kati goro kubo uli corrupt official. You are dealing with the corrupt officials in Mengo. Because birds of the same feather flocks together. That's why you came bragging around as if you are talking to young kids. Tuliba antubakulu tutegera. Tuino kuogera. Airport yentebe ya Buganda. Taka kutude ya Buganda. Damu zo nezini mbuge. Zini mbuge kukukuku. Kulubana nye mja vikitu. Zona za Buganda. Te waliche muli na. Uchitegera. Katimuina che muli. Tamugera fuga tumutumanyi. Tamuja tumanyira. One. The reason as to why you came to Bulange Mego, it was to cover the dirty linen of Mpoga. You know it's you, Tayebwa Museveni. You are the big corrupt office or corrupt officials in government in Uganda. So you had to come to defend your corrupt colleague Mpoga because he failed to explain the 500 million shillings. As you failed to explain the per diem which was given you by the parliament, including Itayewa. You failed to explain or you failed to give accountability on the per diem you get and the other money which was sent to your staff members in the parliament. So you failed. So you came in Mengo to defend Mpuga. Wazemu Mengo okubikirira Mpuga. Kuwanga mubi munamwe. Gwena utosula kubuchango, wena utosula kugira kwa milioni bitano Mpuga zefuna hati anga gwespika parliament. Mpuga kenjini gumuasi nikagano kusogira. Maiga futu bade Mengo, utosula kugira kwa milioni zitano. Okuja kuko defending, wanonga defending, defending. Echukula chumwa hako ze. Chaba de kuja kula Buganda, inti you are still with Mpuga kubanga mwena muliba bi. Lubega mufere mubi. Mpuga mubi. Maiga mufere mubi. Anita amonge mubi. Taiwa mubi. Let me tell you ladies and gentlemen. Buri mtu ya wade mumukolo. Ogwaze mengo ngadita amonge mubi. Mundaba bi. So omubi ya inakule mbira mubi mune. Yeso wanase mweza mbaki nye Mpuga. Njaga na muri zaka sajja kano. Sina kuata mchitabu. Muna asoji mwa. Njaga na muri zaka sajja kano. Nti alamuliza akasajja kano mulyoke mukakase nti abasajja babbi obubbi babufuulira ddala diguli n'omulimu gwe bakola gwa bubbi. Nti alamuliza akasajja kano nga kwogera wulira bulungi nnyo ono Mayiga nga defendinga era nabaga bano basoma mu kitabo ky'ekimu eky'obufere n'ekyobubbi. Nti alamumpulirize era nimba nnyonnyole wulira abazungu bakiyita value for money. Sente zigenda mu parliament nge siga kubanga tuina amasiga asatu mu Uganda oba mu nsi tuine siga efuzi the right executive tuine siga eliteeka amateeka ye parliament tuina ne siga eddamuzi ge masiga asatu gavumenti etula ku masiga aga asatu. Kakati ekibuzo tekiandi badde ulira njona yafunye zino yafunye zino ne sente ezigenda kusiga eliteeka amateeka tuzifuna mu kituteekeddwa okufuna ulira tunulira parliament ya erimu abantu bitano za mwana mwenda si bitano mu mwenda parliament ya buyindi erimu ndu za bantu lukaga mwana buyindi eina abantu akawumba kamu no bukadde bina ekitegeeza nti buli bantu kumpi ndoza abantu obukadde oba buna obw'abantu bwe bukola constituency emu ulida ebuyindi ulida naye kati ffe wano abantu 537 ku bantu obukadde ana mbuna eyo ayagala okwogera ku bino byonna gy'abaatandikira ulida
mitano asatu mbe abaka ba parliament ulira jya tuvuga district 10 oba 12 tuna district 18 mu Uganda tuna abakise ababuli chikaba councilor kakati agalwa okwogera dala ebintu byekisajja kikulu byayina okubeera kulira oyokoddeko ensako babaka ba parliament zebafuna zezigwani de ekyamazima nze singa mbadde kubanga gwogambye nti amalyansimbi gatandikira awo ku bunene bwa parliament mu Uganda egyo tuba tutandikira tumalugama parliament enene bweti Uganda egyetaaga kyekibuzo kati ekye nabagambye ono omulimu gwe kwa kuzanya kituyita deception ekigambo deception kiraga deceive lwakuba kuluka ekiri ekigambo kiraga deception ono y'omuzannyo gwo mu parallel state kwa kudefending bikolo ya gavumenti n'ababbi abali mu gavumenti abali mu kasitate kekano bamukulyetingira ky'ova olaba teri muntu muganda yagadde kujjako Museveni mu mwaka mu kalulu kano yajja emengo n'abeera bless na blessingibwa wabula ba NRM yabasobodde bakulya functioning eri outside the building kubanga bali mu parallel state mukitegedde bulungi nnyo teyayogedde ku milioni 5 zaali mu mateeka batezaali mu mateeka ane yakutute mu deception kutwala mbiri smiling parliament abantu bangi simanyi biki that's the system gye badde bazanya all along ebyo bufuzi ebyekiyayo ngo ali mu state gyakola ki gyatwala kati omwami ono era keka akabinja akabinja kumbula muntu ki akabinja ako kabula mu omukyala Nambooze Bakireke lwaki kabula mu Nambooze Bakireke Nambooze Bakireke yarokoka bwarokoka bamugoba mu kibiina kyabaganya okurokoka banyabo ne basebo njagala mumbulire mwasemba yo dio okulira Nambooze ngagenze ku CBS oba ku BBC telefayina Nambooze bwarokoka mwasemba yo dio muli ogenda ku CBS oba ku BBC telefayina mujukire Nambooze yatambula nga asomesa ekigambo federal n'akisomesa nga bakisomesa kasita yalemu kwatagala ne deception system yaabwe ne parallel state Museveni yakulietinga nebagoba Nambooze taddanga ku radio akwesanya ku mikolo gy'emmengo wonna bamugoba kubanga yabavaako okitegedde bulungi nnyo yabavaako kati omukulu ono apraising ababbi banne bano abali mu mmengo n'abali mu government nga protectinga ekintu kyabwe ekya parallel state lije bagambye kati ngenda baza nyira ka video kano mbadizeyo history gwe nina mu ngalabi yange ngenda kwambula mayiga na akabinja kamoja tutegera uno wano nga agezaako ku defending abanne ababiri bana bali bagenda mu byobufuzi zomu kubantu abasoko kumanya era nagezaako nnyo okubakugira bano nagezaako nnyo okubakugira nga ndaba bato nnyo nembayita nembasira amasimu nenziramu nembayita era nenyiiga nga banjemedde nebagenda mu byobufuzi kyokka ne bayitamu naye nanyigulukuka mangu kubanga eyo gye baagenda mu palamenti bakozeyo ebinene bingi waakavuna mwento waakabano mayiga waakavuna mwento waakaswala nyoko mupali bakoze birungi bingi osobola okumbulirayo ekintu mpuga kyakoze mu myaka gy'amaze mu palamenti osobola okumbulirayo ekintu Medard Wegal Segona kyakoze mu palamenti kati wagambye nti abantu bano bwe bali bajja mu bufuzi bakujemera ne batakuuliriza kati kampa abantu history bategeere mayimo mwesitwa zemo ze tutumanyi nabagambo basajja mwe namba manyi
wano kukabinja kano kubulako lukwago buruwa bawo incidence ya manyi mugwanga lukwago ngata niko kufuna simanyi cerebral malaria simanyi afunye pancreas bifereseria simanyi afunye stroke simanyi afunye bichi simanyi yetaga energy drink ngaduka mukolareko na yero binga yeti uninge yo mulwa buruwa bawo crucial moment mugwanga nga agenda simanyi buto watuse simanyi presa zako zizitia buruwa bawo crucial moment ngaduka kati ono yadusege na Nairobi musime mulwadde gwe twakutegera kubanga akumanyi kati mukulu wagambye nti abantu bano ba kujemere wage na byobufuzi era bayino kwebuza ko ngo kati mukulu mayiga sagalo suluwaze bantu kakudizeyo history mutegere bulungi nnyo Elias Lukwago Medard Vega Segona Owekitiibwa huligani Mathasi Mpoga Nsamba. Bafuka ba politicians mu 2006 okufuka ba politicians mu 2006 wali katikiro wa Buganda. Okufuka katikiro wa Buganda afuka 2013. Njagala kubaza mbaze kati mbavuga mbaza livansi liye mabega kubaza bino bide bintu bibadimbi manyi. Mayiga Mpuga, Lubega Segona, Namboze, Nelukwago, baje mu active politics mu 2006. Gofuka katikiro mu 2013. Wabagambira nti bagenda mu politics. Kubanga nawe you were nothing, waito inacho oli. Ngokera ku CBS rwakuta nokola program obwe kifere. Kati okujukiza nokubategeza te banabantu mbamanyi. Ouna kurenera bidde enaku z'omwezi nenga lwali lwakuta ku Budonia ni village Lukwago Segona Lubega lubasoko kufuna platform ya yebe bufuzi okuyimirira kadala kwata microphone abani abaleta omugenzi Nasa Ntege Sebaggala nze nali seka mawo omukolo ogwo kutuyita MC bano bagira ku platform yebe bufuzi era wano Lukwago wafukira MP wa Kampala Central nuno Mpuga wajira nkudamu ono Medard Vega Segona Lukwago Mpuga omugenzi Nasa Ntege Sebaggala yabaleta niyo unaku lubasoko kwata microphone obenje ogeze okuingira byobufuzi Sebaggala yabaleta omukolo ogwo na kulwali lwa kutaano ku Budonia ni village Mengo Parish Kampala Central nze nali MC Sebaggala yali abalese kati gwogamba mbu bamanyi nyo bano bamanyi byo byobufuzi mwasettinga ekintu kyammwe ekyankubaza mbogo kye mwayitamu nawulidde oyogera nawulidde ono Segona Lubega ye aveya wakati nti microphone y'obufuzi asoka gikwata ku Budonia ne kuba namugamba negendeze njya mwabya Onze bulugwenga tabasajja badipinja babya mbanchi mininga nabagamba danja babya mbamanyi enaku zomwezi nali denye unaku bali akutana ku Budonia ni village Mengo Parish Kampala Central 2016 nyeri kwa kuno kolyo Nairobi nze nali MC Mujja mbuza abantu, mbuza abantu. Magambi, mbuteri mkulembeze, kati mkuba chagulanyi. Mujita mkuba zambogo, mbuteri mkulembeze yena, ata inampisa ngata isemu mkuba zambogo, chicho yogi lako. Mkuba zamboga isemu ala fere first class. Muno mwemuli Mpuga, omuli Peter Mayiga, omuli Segona, omuli Mwanga Chivumbi, Michael Mabike, Lubowa, Abedi Mwanika, Lukwago Elias, Kakande Kenneth, Luzige, Lubega Mukaku, kidandala lulumo bayiga bonda bana bafere super mulukumo moyita nkoba zambogo kati njera kubuza kumwe mwena bano bensobi abayita mu nkoba zambogo emakerere ani yali afumize ko political party mani mu manyira
kumanya game menye mwa imbide kazi ndale memo ni mjano mwagira esima yinko waza mulimu nko waza ambizi siza mboko mwemua fuminga nko waza mweza ambizi kuwa nko waza mboko maigai njibwa wado tuke mengo ya jisani mulimu nko waza ambizi siza mboko kikibi inacha mwachimara yungu waza ambizi ezili ya mengo ezaji okusanya Uganda si nko waza mboko kwa mwajijawo njaga lomburi ya enea ita mwako waza mboko mengo obe mungavunda mwuniversite yuna ili afumize political party chaguna nyugo mumanyira aina nupu ya ita mwako waza mboko gomu singo kwa gelo rizungu obo gomu singo kumaika mwosi yuna mwafuminga nkoba za ambizi amanya gemenye gonna mwe gaita kubanga bwana buli njagala obuli ayita mu nkoba za mbogo obo vudde chambo nga yali afumize political party mumbulire nkoba za mbogo oligino mwagisanyawo gwe kenyini maiga wagisanyawo ni mufuminga nkoba za ambizi sitasuna kuogenda Buganda wadde okusevinga kabaka mujja muto history mwina mwene ngala ndabaga abatwali twese nyibe mufuzi nga tuivudde mutumanyi history mutongo na atulimu Nambozi yaloko haina achiduka mbabuzi zano maze banga chinda mwe Nambozi mmengu na kumukolo gwa Buganda chimugata ina taina ngomesi obali yagira ku CBS yangu gwako obako beauty stars tutasobola genda iyo mje mutumanyira mwe kibaluma mwakole chintu chino kino che kibaluma twakuba deception ya mune parallel state ono yabadde jebili abiri mukaga Uyo ya wada jabili ya vili mukaga kati Kato na mufamu na afera Nechijika kati chemuruano kuteka u Ngumuzi ngumukule Ngumuzi mba ludawa Bugande zimba babi Bugande zimba babi Bugwa kenjini maigoli mubi Wabarua Gwaga matasi mpuga ansamba Mbu Yesu wa yofuzi Yesu di Aina abana batano bana batano yazala mu bufumbo butali buli olugino yabadusa dabali mu America bagulira denyumba kuseriza omuwo musoro Museveni yabafifomingira ka parallel state nabagamba temonta balanga nange siri batabalanga abaganda nabana Uganda mufuna we have a parallel state in Uganda But many it's in Buganda, is located in Buganda. Whereby the Kabaka, the Majesty, the His Majesty of Buganda, Kabaka already was seized or was sued off from action. So Museveni created a parallel state which is governed by Mpuga with the use of state funds so that all politicians who are in Buganda are controlled by Uganda. They can't even come out to say anything bad about the government because they're allowed to steal. They're allowed to grab land. They're allowed to do each and everything. And some of those guys, they have their own torture chambers. These guys, they have their own torture chambers. But they have right to kidnap and to kill anyone. Yenso ngaluwa chito ulida yomu ntuye nadja kuogea. Muba MP wanaba Uganda. Kunja kaba. Kwa chagula, ono president chagula ye wadengo kuogea. Kuliko Lutamaguzi. Kuliko Zake. Kuliko nesechi toleko. Aba atuwa aba. Atenga wachukula kagubiru. Aba siga debo na. Debo ongira. Bambanga muli badara. Ngane chitabana chiri mubuganda. Chimusura choge nako. Deni chitikiza temuina mugaso. Tatudeko mchitabu. Nilisu nadayo. Kati katude kono sabate mo agenda okutta abajasi 16 mu 5 mohos kanyirupama
the daily drinking general. A James Birungi Kori, Museveni Kori, Nayoko in the Monaquemori. Jagadamon Politiza Burungi, no. So from a body denfa, Omogenzolio, Abuka, Abadamuka, or Air Force Jaffordem, Nembabula Noma Goba Tide, a bombo, the Babula Manyage, Neranka, Nekendem Chum Wadakora, a chassis Zolium Vubuka, Steel on Vubukoyo, Abadawaligo, UPDF, Yagami Bigambi no Manga. Yagamba tetusobola kufugibwa muntu ataise mu ranks za UPDF ngati ya so much bicho na chabaita maji the same uprise called guy go bafuze chi go basse mohoza kanyiru poma obaga waita CDF njela soka tegeze ensi mukuru toyitanga ko njagala chitawo kuno kwali toyitanga ko mu system je bayita military promotion board toyitanga mu Muhoozi toyitanga ko mukibayita military promotion board toyitanga era tebakulabanga yo that's why abantu bangi bakuwakanya Muhoozi totulanko bibuzo bayita military promotion exams bibayita promets abasirikale bonna macha bayita promets abafune nyoto okweyongera wagu Muhoozi tatulanko kibayita bibuzo bayita promets tabitulangako iyo promets code ya majibu na abali majiba jimanyi Muhoozi never sat any promotional exams known as promets anywhere in Uganda tazitulangako watuko tya kudala ya general otuko kubango li CDF nga tokulanko na training cadet training mu military barracks yonna Waveni mwero diyu. Mugenzi gada finajia. Na kutake dali ya kapteni. Na utahandi kiyoko. Nenga UPDF act ye gamba. Teri fone ni leader ye na ainza kujanga tali mstructure UPDF. Nga tali recognized. Asumula kuteka kwa rank. Chito igeza ni ranka jiwa soko kufune ya kapteni. Kufu wa Gaddafi ya linfu. UPDF act teri imu. That's why you have a mandate to kill because you don't think any trained officer or senior officer across the world they can't allow to assassinate any serving officer without proper trials to kill you. Even if it's your junior, he's supposed to be tried. So see to grab someone from his home, no mutuara wa guru. Eriku summit view, you torture him and after killing him, you take him back to his home and you start forging statement. Yagude mchinamiro, after mulegenda balisa, mwate, he was electrified. Nga masanyezi ga mkubate mujaba ni mga mazimu banga dene. Kati, njaga kusoka kuswaza basaje Muhoozi. Felix Kureje kuno kuwali, njaga soka kubuza. Omujasi aliku dalia brigade yoveri ya jeno. Abira na makaga agali private. Iranga, abasitam. Muleke mba abie. Hati naba kore dachi. Muleke mba abie. Leke nsewa nabi. Omujasari kudara ngeru. Ebisele bisinga wajabu jafo service. Ni wadeo kuwikendi makaga hawa. Gongambo tiyato ni yagude mchina. Mwaso kati yagude mchina abio. Hane mfone mkwala state mendela. Masanya zegamu kubide mchina abio na afa. Are you for real? Mwama zemota. Gwo Muhoozi. Oina tendezi kubanga te watusome usa maji. Te wasome sima maji. Ene well trained serving officer. A respecting okuva kumusirikala asoka mpaka kwa asemba yu waguru. Era ene serving officer. Awe chitibu amateka. Tasobola kola anonymous decision. Nagama ati ya fe without a trial. That is wrong. So far you've killed a lot of senior officers without trials. That is wrong. Because you were not trained. You were just brought up by your father, the so-called Museveni, and his younger brother, George Akandona Kosari Musare.
That's where you can order the kidnaps, the assassinations, the killing, because you don't have humanity. You lack experience, you lack a military training, you lack a military background. But you are CDF. How dare you? You go to different barracks to check on the serving officers, and before you go there, you disarm officers for 2 days before you go there. Are you stupid? A soldier is a soldier with a gun. A soldier without a gun is not a soldier. He's like a schoolboy. So how would you disarm soldiers before you go there? You call yourself a general. Which general? Wafuka CDF. Wagamba somela Sandhurst. Ne kuolo ufemo ya Sandhurst. Tibakuteka ko. Wadawauza masuani mu Sandhurst University ya maji. Tibakuteka ko. Ne watu gende le Egypt. Mwolo ufemo ya Egypt military training. Tibakuteka kubanga. Tibakumanyi. All the assassinations, the kidnaps, the killings which are taking place in Uganda, those are ordered by Mohos. Because he lacks experience, he's not exposed. He's like any. As a spoiled kids, which works on order of their father or their parents, it's you. Kati, nozo chitegede. Taita akumu chintu chona, chovolanti, alimu kutavantu, emisara java sirikali, zonda sentevazi, batava sasula, avanda bali mubala, kistibaina chakulia, nenga aganti, agenda, tunecho sovula kukola. Nobody commissioned you. Because all serving PDF officers are commissioned. Katugenda kutawa jasi chukumi inkaga muba tano. Bogendo kuta in the coming 6 months from now. Ngana batabagenda kuogiru wako kubanga baku uvuze vivuzo. Ngato ya gana badamu. Chivinyo. Kati mkuru, Abedi Bwanika, mkuru katrawuza kapare. Chino njara ba na Uganda mfune bulonji, mwaneba comrades abali mu struggle, njara mfune bulonji.